Sawa Allah subhanahu wa ta'ala kitugondeze era atukolere enteekateeka ekituyisaamu. Mazima ye muyinza ku buli mbeera era musobozi. Kale nno embeera bwetyo bwefaanagana naye alhamdulillah we tuli twogera kyekisiba okubeera ekyebbeeyi gye tuli okubeera nti obulamu Allah obwogera abamu omulimu gye tusinga okukola gya kwogera. Kale nno Allah bw'aba akyatuddiza omukisa ogwogera obwolyawo n'osobola n'okusomesa ku bantu, tukakasa nti Allah aba akyatuwadde obulungi bungi. Wabeerayo abantu ng'ate kuba okwogera nako kwakosebwa ddala ne kugaana okudda, nga muganda waffe Hussein Kyanjo okwogera okukwe kwagaana era olabanga naye tumusabire bulungi. Nategeddeko nti wetwogerera kati ali wansi naye obujjanjabi obutali Uganda buba buzibu, kubanga obujjanjabi bw'ensonga zaffe omuntu alina butambulira. Kale nno tumusabire kubanga n'entambula olwaleero si nyangu nnyo. Kale yatabukidde mu kiseera ekitali kirungi naye tusaba Allah subhanahu wataala amukwatireko. Oboolyawo n'abeeranga afuna okujjanjabibwa. So ekituufu tuli basiimu nnyo gye muli okubeera nti omuntu abeerawo n'akulowoozaako mu bwetaavu bw'olimu n'abeeranga oboolyawo abeerako n'engeri gyakuyambamu n'engeri gyakusapootingamu. Ebigambo ebisobola okubeebaza biyinza okutubula naye mbaka yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti omuntu bw'agamba munne ti jazakallahu khayran n'amugamba bw'atyo, mbaka yagamba nti aba amwebazizza n'asiima era n'asukka. Kale mbagamba nti barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran. Okutambula ntambula nze walillahi alhamdu walminna, naye nga obujjanjabi bw'obutambula bugenda mu maaso. Obusookerwako obwange bwa myaka etaano. Emyaka etaano bwe bujjanjabi obusookerwako. Then oluvannyuma Allah yajja okumanya ate ebiddirira binaaba bitya, naye ekituufu obuwagizi bwammwe twabusiimye nnyo. Barakallahu fikum. Mukkirize ensonga eyo ngikomyawo. Mbadde sobola butabeebazaako olw'obubaka obwo muganda wange bwe mwayisizza mu Abubakari n'abeeranga abuntuusaako. Saba Allah ffenna atumalire atuwa obulungi ku nsi ate atuwa obulungi ku nkomerero. Tutunuulira embeera yaffe ey'essala. Essala barakallahu fikum twagamba nti ekulemberwa butukuvu na buyonjo. Omuntu ateekeddwa kusooka kubeera ku butukuvu bw'anaabeera nga anaaba wa kusaala. Twalaba omulundi ogwayita nga twetaaga obutukuvu obw'engeri ez'enjawulo. Obutukuvu obusooka bwa mitima gyaffe, kubanga bw'obanga toli muyonjo wa mutima nga toguggyeemu bukyafu, obuyonjo obw'omubiri buyinza obutakuyamba. Era twalabanga bwe businga okubeera obw'ebbeeyi, era omuntu atabulina obusiraamu bumulaba ebbanga lyonna kaabeere nga amyansa ku mubiri, obusiraamu bwo bumulaba nga mukyafu. Walaba aya ya Allah subhanahu wataala gyeyogera ku bantu abatamukkiriza n'agamba nti innama almushirikuuna najasun, abantu abatakkiriza Allah subhanahu wataala baba bakyafu.
Kale no ne bwe yonjotya ebanga lyomalanga tonna bakubeeranga omutima gwo guyonjezaamu okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala n'okumuwakanya obuyonjo obw'okungulu busobola okusigalanga tebukugasiza. Era ne tulaba ng'ate omuntu bw'abeeranga amaze okufuna obuyonjo obw'omutima n'ayonja omutima gwe kukubeeranga awakanya Allah subhanahu wa ta'ala n'akijja mu mutima nakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'amwawula n'ajja mu mutima gwe okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala n'ajja mu mutima gwe okubeera nti ayolesa obukkiriza ate nga mu mutima gwe mulimu butali bukkiriza, ebyo ngo byebisinga okubeera ebinene nga kye kiyitibwa annifaq. Omuntu bw'abeera ng'ebyo abijje mu mutima gwe ate weesanga nga obukyafu obw'oku mubiri omwana wattu temumukosa kinene, aleeta buleesi mazzi n'abeera nga obukyafu obwo bumuvaako. Bw'aba nga talina mazzi omusanga nga akozesa ettaka ettukuvu obukyafu obwo ne bumuvaako. Twalaba omukyala ng'ali mu nsonga naye nga musiraamu, n'omuntu yenna nga yafudde naye nga musiraamu. Twalaba ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam ng'alaga nti abantu abo si bakyafu, wabula yalaga nti al mu'min aw al muslim omusiraamu la yanjusu hayyan wa maita, tabeera mukyafu, tabeera mukyafu kabeere mulamu oba kabeere nga mufu. Mukyala ali muhayid, abayahudi baali balina embeera erowooza nti omukyala ali muhayid abeera mukyafu era bamwesambanga, ne babeera nga tebalya naye, tebasula naye, tebamusemberera. Enkola eyo n'ebeera mu bantu ne wana ewaffe yakyalawokko, abantu nga bwe batwe babiraba naye obusiraamu ne bujja, mwana wattu ne bulambika nti omukyala oyo tabeera na buzibu era tusigala nga twasoshiyetinga naye mu mbeera zonna nga bw'abeera. Wabula ne bumulimitingako ebintu ebimu mwana wattu byatabeeranga yeetaba mu byo nga biba bimwetaagisa okubeera nga amaze kuva mu mbeera ezifalaku bwe zityo. Baŋŋambako ekibuuzo kyajja ndowooza ky'omukyala ng'ali mu nsonga okubeera nga akwata mu Qur'an. Ndowooza omuwala eyakibuuza yabadde Saudi Arabia eky'okubeera ng'akwata Qur'an ate ye aba afaanagana atya, olw'ensonga nti tunnaba kutuukayo mu maaso eyo tujja kulaba haidhu mu mbeera ye ey'enjawulo naye kyejala okugamba mu mbeera eno ey'obwangu kwe kutegeeza nti omukyala ali mu haidhu tali mu abo abaziyizibwa okubeera nti bakwata ku Qur'an wadde okugisoma. Ekyo nno kye kigambo ekituufu wadde nga waliyo ekyenyume kyakyo ekyabagamba nti takwata ku Qur'an wadde okugisoma. Naye omuntu yenna bweetegereza obujulizi obwesembesebwa ku nsonga eyo, bujulizi busonga ku kirala, busonga ku lawhu mahfudhu yeyogerwako, busonga ku bamalayika ba Allah subhanahu wa ta'ala. Naye mwana wattu weesanganga mu ngeri ey'okutanwa abawalimu babulamuzisa abantu ne babulamuzisa na ku Qur'an, ne babulamuzisa na ku Qur'an. Naye bw'ogenda ne weetegereza obujulizi obwo tebukwatagana ku bantu era tebukwatagana ku Qur'an, wabula bukwatagana ku bamalayika ba Allah era bukwatagana na ku kitabu kirala ekiyitibwa Allawhu Al-Mahfudh. So siinaayo bujulizi butuufu nze ng'omu bwe nali ndabye, siinaayo bujulizi bumu butuufu bwe nali ndabye nga bulimu ekigambo eky'okubeera nti omukyala ali mu nsonga takwata ku Qur'an wadde okugisoma. Fanasalullah alafuwa wal afiya. Kale nno obuyonjo obusinga okubeera nti bwe buteekeddwa omuntu w'okwefaako bwe bw'okubeera nga ayonja omutima gwe
n'agujjamu obukyafu obukukyafuwaza ne bumala ne bumusaasaanira ye yenna omubiri. Okweyonja twalabanga omuntu yeyonja n'ebintu bibiri, yeyonja n'amazzi nga geega bulijjo y'embeera eya bulijjo. Tetujulukuka kuva ku mazzi mwebyo bye tukozesa mu kweyonja okugenda ku alternative yaakyo eya ettaka oba ey'enfuufu okujjako ng'amazzi galina obuzibu. Ekyo nno kitusindika okutunuulira amazzi gano emiteeko gyago. Njagala kubagamba abantu abali mu kiraasi yaffe, ebintu bino mu masomero abaana babisomerayo nebibatawaanya aksamul miya twala tugende. Naye Allah subhanahu wataala tumwebaza nti yatuwadde omukisa okubeera nti ate naffe mu kiraasi zaffe zino naffe tulina omukisa okubeera nga tubisoma. Ndowooza Dr. Kasato, Abu Mariam, Sheikh Abu Bakari mujjukira mu kiraasi zaffe nga batusomesa amazzi n'emiteeko gyago. Kale nno baganda bange mukkirize nga tetunnagenda ku bukyafu bwe tugenda kuyonja na kutunuulira ki kiviirako okweyonja era weeyonja otya, tusooke tutunuulire ekikozesebwa mu kweyonja nga nago ge mazzi. Tusooke tutunuulire ekikozesebwa mu kweyonja nga nago ge mazzi. Omuntu akozese mazzi galuwa, mazzi ki era galuwa gaatakkirizibwa kubeera nga akozesa? Tujja kweyambisa ebitabo bino bisatu insha Allah, kubanga byo byafunza ate ne bibeera nga byanguyiza omuntu ndowooza ali ku levo yaffe gye tusomerako insha Allah. Ekitabo ekisooka bakiyita Salatul Mu'min. Muzingo guno ogusooka ku peji eya 8 yagamba nti takunu tahara, omuntu yeyonja bitahuraini, ng'akozesa ebintu bibiri ebiyonja. Ebitayonja nabyo jja kubiraba. N'agamba nti al awwal, kyetukozesa mu kweyonja ekisooka muganda wange oba mwannyinaze, ataharatu bilma, tweyonja n'amazzi, tukozesa mazzi okweyonja. Wahiya al aslu, amazzi kye kintu gye wandiisenga bwe twogera kweyonja embeera yonna, obwongo, ensibuko mu kweyonja eteekwa kubeera nga ya mazzi. Fakullu ma'in, weegendereze muganda wange oba mwannyinaze, fakullu ma'in, nabwe kityo nno amazzi gonna buli ekiyitibwa amazzi kikkirizibwa omuntu okukikozesa n'abeera nga yeeyonja nakyo. Okay, nga galuwa, fakullu ma'in, amazzi gonna, nazala minassama, nga amazzi ago Allah subhanahu wataala gatonyesa okuva mu bbanga oba okuva mu ggulu. Muteeko gumu, au kharaja min al ardi, oba gafukumuka okuva mu ttaka, amazzi gonna gafukumuka okuva mu ttaka, wahiya baqin ala asli khilqatihi, negasingaga gadi mu mbeera yaage ey'obutonde, fahuwa tahurun, amazzi ago gaba matukuvu gaba mayonjo. Yutahiru min al ahdathi wal akhbathi, gayonja ne gajja bwe kiba kifo oba lugoye oba mubiri gwa muntu, ne gajjawo ekizuusi era ne gajjawo n'obukyafu. Gajjawo ekizuusi ekijje ku muntu obutukuvu
negajjawo ku muntu obukyafu obuba bugenzeeko oba obuba bugenze mu lugoye oba obuba bugenze mu kifo. Jjukira nga teweerabidde nti omusaaze tumugamba ayonje omubiri gwe bwe bidda mu bino ebyamazzi, ne tumugamba ayonje engoye mwagenda okusaalira, ne tumugamba nti kyabwateeka kimukakatako okuyonja ekifo mwagenda okusaalira oba wagenda okusaalira. Ng'akozesa ki? Ng'akozesa amazzi. Mazzi nga galuwa bw'aba yafunye gatonye nankuba, alhamdulillah, aba afunye amazzi amatuufu gasobola okukozesamu ebyo byonna. Tagafunye waali mazzi gafunyeewo gava mu ttaka ng'ag'oluzzi ng'aganayikonto, mwana wattu aba afunye amazzi ago gakkirizibwa okubeera nga yeeyonja nago. Walau taghayyara tu'muhu, kagabeere ng'empooma yaago. Mu bulijjo tukimanyi ti amazzi gayina embeera ssatu: gali colorless, tegalina kala; gali testless, tegalina testi; gayina ne embeera ey'okusatu: tegaba na kala, tegaba na buwoomu; gayina n'ekigambo ekyokusatu, tegaba tujja kukiraba. Walau taghayyara tu'muhu au launuhu au rihuhu, ekyokusatu bagiyita batya scent, smell. Aha, kagaberenga okuunya kwago, okuunya kwako nga gakyuseemu. Twala ekyokulabirako, bore holes ezimu amazzi gaago gabeera salty, amazzi ago gabeeramu olunyonyo. Naye ng'amazzi gava mu ki? Gava mu ttaka. Nzijukira abaana abaasomera Kebugembe oba abayita Kebugembe oba abali mu bitundu ebimu, mwana wattu, bore holes ezo amazzi gaazo gagenda okuvangayo nga mwana wattu ogenda okuganywako ng'owulira gamunnyo. Weewuunya n'amazzi aga oceans, amazzi aga oceans nagendako nafunako omukisa negendako ku Red Sea, netuke neewuunya amazzi nga gali salty, nga ddala gamunnyo, amazzi agatera okubeera agayanja aga aganene. Testi yago mwana wattu ebeera ya munnyo. Naye keberenga testi yago, keberenga okuunya kwago, kagaberenga kala yago nga mwana wattu ekyuse ebbanga lyemala nga ekyuse n'ekintu nga kiyonjo, mwana wattu gasigala amazzi ago mayonjo. Tugenda kufuna details mu kitabo ekitali kino. N'aleeta obujuzi bwe yeesembesa ngombaka sallallahu alaihi wasallama yalina amazzi gaayogerako nagati innal ma'a tahurun, amazzi mayonjo, la yunajjisuhu shay'un, mwana wattu ebyo byemwogera nga bwe yali agogerako ge baali bamugamba tegakyusizza kulamula kwa buyonjo bwago. Era n'alaita ebitwetula by'amazzi agava mu ttaka agavudde waggulu nagati wa min dhalika, mu mazzi ago mwe muli ma'ul abari, amazzi genzizi, wal anhari, n'amazzi g'emigga, amazzi ga rivers, wal audiya, waliyo amazzi ag'omubisenyi, amazzi ag'omubisenyi agava mu bitoogo gaba n'okuunya kwago okw'ekitoogo okwo, wal audiya, waliyo amazzi wasuluuji adhaiba. Kati abantu abawangaalira mu nsi ezamu eza Europe osanga nga omuzira gwagudde, naye nene ewaffe kyannamukaaka Mende twala tugende, twabeeranga nga tuli bato, enkuba nejyetonya nejjiramu omuzira, mwagendanga ne mukuŋŋaanya omuzira ogwo. Naye bwe wagulekanga mu ttampeko, wagulekanga mu ttampeko ate nga gumeltinga ne guvaamu amazzi, amazzi agavudde mu muzira, agavudde mu muzira, mwana wattu ogusaanuuka, mwana wattu amazzi ago nago gaba mayonjo. Wal biharu, n'amazzi ga oceans, qala sallallahu alaihi wasallama, ngombaka bwe yagamba sallallahu alaihi wasallama nti ma'ul bahari, ngayogera ku mazzi ga oceans, yagati huwa tahuru ma'uhu, amazzi ago mayonjo, alhillu maitatuhu,
Chiri halal, echidwe chifiri demugo. Ama zamalala, ma uzamzam, ama ziga zamzamu. Evi onabi kabia amazi, mwara watu omuntu, biyakini zivwa, agaitivwa amazi amayonjo. Ono ya limu bufunze wachikacha awaguru, walilahi ilhamdu walminna, na ye, akuwa a general picture josobola okubera ngo okozesa okumanya amazzi gate kululwa gatya na ye mungeri ye njawulo tunuleko mu alkitaba kita mausu'atul fiqhiyya almuyassara ekunganyizo liensonga mosobola okutegerera ensonga nenamula zayo ezo busilamu na yenga ngonvu mungeri ye ngonvu okusinzira ku kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala n'ebigambo byombaka sallallahu alaihi wasallam kya mugada wa fi Hussein mutabani wa Auda al-Awaisha yomukubasajja mwana wattu abalungi abekenneenya irimu bwe banabanga banajiwandikako oba banabanga banajisomesa mu muzingo guno ogusooka ku peji eye 12 weyaleetera almiyahu wa aqsamuha amazzi n'emiteeko gyago ono yajja akuwa muteeko ku muteeko kyavunaanyizibwa mwana wattu okubeera nti emiteeko gino ogimanya n'ennamula yaagyo kubanga tukyuka ne tuva mu kifo ne tugenda mu kifo weesanga mwana wattu wogenze waliwo etayipu y'amazzi ng'ate si yeeyo gy'obadde owangaala nayo gy'obadde owangaalira so kyabbeeyo kubeera nti omanya amazzi gano kubanga kwokweyonja n'okusinza kwaffe Allah subhanahu wa ta'ala fa basiram buli we tugenda tuba tuteekeddwa okubeera nga tusaala tolina wojja genda eswala ebeerenga si kitundu ku ggwe amazzi gano gy'emiteeko gino wammanga kyekagamba nti alqismu lawal omuteeko ogusooka baguyita almau attahuru almau attahuru amazzi amayonjo ddala natugamba nti wahuwa alma ge mazzi attahiru fi nafsihi ngaggo mayonjo originale ngaggo mayonjo lwaki agamba nti attahiru fi nafsihi wali amazzi gojja okulaba ku nkomerero y'ebigambo byaffe ennaku zino amazzi abantu abo abasoweji companies balina engeri gye badistiringamu amazzi balina engeri gye bakyusaamu embeera zaabwe ne bakomekereza nga bagituggiddemu amazzi ne bagyamu amazzi nga mayonjo kati amazzi ag'engeri eyo originale tegaba tegaali malungi naye bagenda ne bagakerenula nga bakozesa tekinologi olwaleero aliwo bakomekereza batugiddeyo amazzi nga gafuusa ago agafaanagana ngaago getumanyi obulungi kale nno almau tahur amazzi agayitibwa amayonjo geego attahur geego nga go okubira ddala ku nsibuko yaago nga mayonjo ate almutahhar almutahhiru ligayrihi nga bw'ogakozesa okuyonja ekirala era gakiyonja tarufau al ahdathi wannajasat amazzi ago gajjawo ebizuusi n'obukyafu wonna we gaba gakozesebbwa era wayashmalu l anwaci al atiya ebika by'amazzi ebigwa mu ttuluba eryo bye bino wammanga omuteeko gusooka ma'u l matari ma'u l matar amazzi g'enkuba amazzi g'enkuba tulina olugezigezi abantu Allahu akbar Allah tusaasire amazzi g'enkuba mayonjo tegalina nsonga yonna Allah subhanahu wa ta'ala yagogerako musuratu al-furqan aya ya 8 Allah yagati wa anzalna minas samai Allah gamba nti nzisa Allah sa minas samai okuva muguru naye amazzi gano muguru eryogerwako mubbanga as-samau wano eryogerwako lyebbanga kubanga enkuba eva mu clouds eva mubire ebyo
Allah subhanahu wa ta'ala mwajja enkuba netonya. Olwo kuba biri mubanga Allah subhanahu wa ta'ala kwa kugamba ati wa anzalna minas samai. Allah asokuva mubanga. Mwe abali kufora mukuno mukimanyi bulungi we mba mutambula mulabako nga enyonyi esituka netuka neita mubire neberange eri wagulunga ebire byebiri wansi ebire biri mubanga awo omuve kuba tebiri kuguru kwenyini sabau dunia nedda wabula byo biri mubanga kati enkuba eva mubire enkuba Allah subhanahu wa ta'ala ajitonyesa kuva mubire na ya mazago gatonyesa Allah ya gogerako Allah ya gamati ma'an mazi tahura mazi mayonjo eyo chetwale tuogerako mazi tahura mayonjo era Allah subhanahu wa ta'ala echo ya chogera mu suratu al-anfal aya ya 10 ngaraga nagati wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an awassa ngabasiza mu abantu okuva mu banga amazzi naye amazzi ago liyutahhirakum bihi Allah bayonje nago Allah bayonje nago ay min hadathin asghar au akbar wa huwa tatihiru zahir Ibn Kathir radiyallahu an rahmatullahi alayhi agamba nti Allah chategeza ati liyutahhirakum bihi ay abayonje nago amazago ago agava muguru kubuchafu nebizusi ebitono nebinene orina janaba bobo funya amazige kuba we nabire o wakoze pupu bobo funya amazi age kuba weyonje wageze kola chi susu bobo ina maziga kuba barakallahu fikum wakoze chi alhamdulillah omuntu bwabera na amazige kuba abayi na amazi amayonjo gakirizibwa okubeera nti yeyonja nago agyagala kukanzu ye saati ye jiribabu ye kitete ikye kwata bwoba oyina amazzi gankuba genda okiyonje ojje obeere ng'okisaaliramu bino bizijukiza edda bwe twabeeranga mu byalo eyo ne bamaama baffe Allah subhanahu wataala abasaasire wayozanga engoye mu mazzi mwana wattu bwe mwamalanga okutukula waliwo ebbaafu nga tuteekamu amazzi nga tegabaamu kintu kyonna n'omala okunyumunguza naye nga bakuwaawaawo akabinika oba akadomola olugoye ng'olukwata bw'oti ate olutwale oluteekemu twahaala oluteekemu twahaala simanye oba ebyo mwabirabako oba Abu Jamil. Abu Jamil kwa dawa kwa hali. Aniari kwa kasato. Agamba na zabu umaru ya moyo. Umaru ya kwa umani na Abu Jamil wa umani. Kwa nita saka mkwaya. Saka mkwaya yonu. Temwatu harisako kungoye. Temwatu harisako kungoye. Ala kulli hal. Nga tortu harisiza. Nga techisoboka. Nga techisoboka. Na ye okuwaza obuwaza olugoye. Mumaza agen kuba. Chiru marira mumarizi. Okubera nga mwana watu. Luri ruyonjo. Eranga lutukude. Amazzi ag'ekika ekyokubiri mwana wattu ag'enkuba tugamaze n'obujulizi bwago. Amazzi ag'ekika ekyokubiri makana asluhul maa ge mazzi nga gakyuse bukyusi ne gava mu fomu yago naye ngo originale gabadde mazzi. Tutera birabako mwabawangalira mu nsi ezifaanako bwezityo okwata amazzi nga gakunywa nga mazzi
n'ogateeka mu fridge oba mu freezer naye bwayita ne gamalamu olunaku ogasanga ate gakutte. Ogasanga gakutte. Amazzi gano agakutte ne gafuuka ice. Gaddayo ate ne gamelutinga ng'ogaggye mu fridge n'ogateeka ebbali gaddayo ne gamelutinga. Abafa amazzi gano omuntu tugeze agenza okukebera mu nju nga amazzi gaweddemu. Naye nga waliwo agafaanagana bwe gatyo nga genjogeddeko. Amazzi gano omuntu akkirizibwa okugaggyayo n'abeera nga gaafunisa wuzu oba n'abeera nga ganaaba. Mwana wattu ebyo ebintu by'olabye kugamba gye biri mu nsi muno kikutuukako. Gajja kubaako ekyokubiri kati wano ewaffe e Uganda tubadde mu mbeera nti amazzi ag'okunywa tumala gafumba. N'omala gafumba. No mugateeka mu kadomola ne gawola ne mmala ne mugateeka mu fridge. Abaffe amazzi agaafumbiddwa. Tujagala bamaa'un mushammas. Amazzi agaafumbiddwa. Gayise mu ekyo. Gagenze gateekerebwa mu fridge. N'okkwata ne gakwata. Gamaze okkwata kakati ge gokka g'olinawo. Abaffe amazzi gano omuntu agafunisa wuzu. Era bw'aba agafunisizza wuzu gamuyonja gaba matuufu. Ye amazzi ekintu amazzi gonna agaavudde mu fomu yaago ne gafuuka ekirala naye nga originale gaabadde mazzi omuntu yenna bw'abanga g'alina okwetukuza tegayina mutawaana. Obujulizi bwago hadithi ya Abu Hurairata radiallahu anhu agamba nti kaana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yali omubaka wa Allah okusaasana emirembe gibeere ku ye nga yasukutu baina takbiri wa baina alqiraa. Omubaka sallallahu alaihi wasallam bweyayimiriranga mu swala yalinganga yasukutu yalinganga asirika. Tuwera kulawe ekigambo kino. Ekigambo yasukutu mu lulimi oluwarabu kitegeeza adamul kalam, obutoogera. Okulaba man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Sumutu eyo yesukut, okubeera nti osirika. Kati Abu Hurairah agati nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yayimiriranga mu swala yasirikanga baina takbiri wa baina alqiraa. Bwe yaleetanga takbira naga ti Allahu akbar nga tannaba kutandika kusoma ati alhamdulillahi rabbil alamin, ekyo kyekiyitibwa qiraa wakati wa takbira. Ne wakati w'okusoma wabeeranga w'embeera eriŋŋanga ey'okusirika. Naye okusirika okutegeezebwa mu hadithi eno kugenda kuvuunulwa muyo iskatatan, ayina engeri gye yasirikangamu. Qala agamba ti ahsibuhu qala hunai'a, omubaka yasirikangamu ekiseera tekyali nga kiwanvu, kyali nga kiseera kitono. Fakultu Aba Hurairah kyava agamba ti biabi anta wa ummi ya Rasulallah, biabi anta wa ummi, nkulayirira taata wange ne maama wange owanga gwe omubaka wa Allah. Ekigambo ekyo kitegeeza ki? Bi abi anta wa ummi. Ojja kisanga mu hadithi nyingi nga basahaba babanga ku kibagendo gamba omubaka namugamba nti bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, kulayirira taata wange ne maama wange owanga omubaka wa Allah. Songa tukimanyi bulungi nti omubaka yatugaana okulayira ekintu kyonna ekitali Allah. Ono aba talayidde mubaka, aba tayalayiridde omubaka ng'amulayirira bannyina ne taata. Ng'awaffe mu Luganda wetugamba ti aganyabo agasebo, ebifaanako bwe bityo. Kino bwe kifaanagana nedda. Kino amakulu gaakyo mu lulimi oluwarabu baategeezanga nti ufudika ya Rasulallah, ufudika ya Rasulallah bi abi, wa ufudika ya Rasulallah bi ummi, owanga omubaka wa Allah nkulayirira. Ti ne bwe kiba kyetaaga ng'olina obuzibu ng'ennunuzi
jenteke duwa kuwa okuwayo ove mubuzibu obo nga mama wange oba tata wange mbiwayo ne kununula ya Rasulallah. Allahu akbar, statement nene yo jora ba bagamba ngomubaka sallallahu alaihi wasallam nti bwe kiba kyetaaga kumununula nga alina embeera yonna gy'alimu nga kimwetaagisa kubeera nga bawaayo bamaama baabwe ne bakitaabwe mwana wattu bagamba ngomubaka sallallahu alaihi wasallam nti owange mbaka wa Allah nze gworaba nkununula ne maama wange ne muwaayo nkununula ne payo tata wange nova mbuzibu. Bwatyo Abu Huraira radiyallahu anhu bwe yagamba omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama namugamba nti iskatuka baina takbiri wal qiraa, akasirikako wakati wokuleta takbira nokutandika okusoma, ma takulu, biki byoyogererawo, aha ma takulu, ekigambo kino ate kya yeye nyini ye yagambye ti araaita sukutaka, olabaka engeri gyosirikamu awo, ati yemu yamaze naga nti ma takulu, oba oyogera biki? Ekitegeeza mu hadithi eno nti asukutu, okusirika kwe yabadde ayogera, kwe yagambye nti okusirika kaleese ekigambo nti ma takulu kitegeeza biki? Kitegeeza nti omubaka abatasirise wamula aba ayogera naye mu kyama, aba ayogera naye mu kyama, abatasirikidde ddala ate abatayogera nga bamuwulira, naye wawulira waawo olinawo byoyogererawo ya Rasulallah mu kyama naye nga tetubiwulira. Ma takulu, singa abadde talina byayogererawo teyandi mubuuzizza nti ma takulu, kuba alqawlu kitegeeza kwatula, naye ayatula eidha ayatula mu ddoboozi jaharan, oba okubeera nga ayogera sirran, ayogera mukama. Kati wakati w'omubaka okuleeta Allahu akbar n'okugamba okutandika okugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin, yabangako ebigambo byayogera mu mbeera ya kyama ng'abamuli emabega tebabiwulira. Abu Hurayrata radiyallahu anhu kwe kutwala obuvunaanyizibwa n'amubuuza nti ya Rasulallah oba oyogera biki? Nga tunatuuka gye tulaga mwana wattu manya nno nti waliwo olusirika olwo luyige wakati w'okuleeta takbira nga tonnatandika kusoma osirikamu, naye omubaka agenda kuyigiriza oyogererawo biki? Ebimu ku ebyo omuntu byayogererawo bye yaleeta omubaka sallallahu alaihi wasallama n'ayanukula Abu Huraira. Awo nno nawo tumanyeewo waliwo abantu nga mu swala zaabwe ssaawo wokka wabula eswala yaabwe nga yakulowooza nga si yakwogera, swala yaabwe nga yakusirika. Allahu akbar, gwomuza nti wayi okola kyekyo nti nsaala, gwosaala otya? Nti nsaalira mu mutima. Allahu akbar, eswala eyo ey'okusirika okwo teriiyo era ebeera nfu. Tosaalanga bw'otyo, tosaala bw'otyo. Abantu basirikira ddala mu swala ne babanga tebalina bye boogera, mbu bo basaalira mu mutima. Teriiyo swala gye tusaalira mu mutima. Eswala eidho oyogera loudly mu ngeri nga ze bayita swala eza jahariya, ne oba oyogera byoyogera siriyatan ng'oyogera mu kyama, naye olulimi lwo luteekwa okuba nga lunyeenya nga lwogera. Era omubaka sallallahu alaihi wasallama okulaga nti omuntu abeera ayogera oluusi mu swala ez'ekyama yasaalanga bw'ati. Allahu akbar. Wano tubuukewo bwe yagenda nga tugeze ku Alfatiha ng'atandika
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين ngebi mwobi urira ate ebimunga tokorotya tobi urira nechigendererwa echo mbaka ya chikola nechigendererwa abantu bamanye nti abatasirise wabula abakolatya wabula abasoma naye nga soma mukyama somuganda wange mwanyinaze tetusala swala ya kusirika eswala yo kusirika teriyo okay matakulu ombaka sallallahu alaihi wasallam wakatiwa awo oyogerera wochi kwe kutuletera na agama nti akulu ngamba ti allahumma ay allah ba'id baini nkusaba allah subhanahu wa ta'ala usembeze walanyo nange wa baina khatwayaya nebyonono byange ngabu wayawula no sembeza wala kama ba'adta baina almashriqi walmaghribi ngabu wayawula ne wesambya buvanjubya ebuvanjuba ne ebugwanjuba olabanga east jeri wala nyo ku west jeri omuntu kyasaba allah subhanahu wa ta'ala tai allah ninebyonono naye byonono byange njawula wakati wange nabyo ngabu wayawula wakati wa mashiriki ne magharibi allahumma naqini ay allah nyonja ntukuza ntukuza min alkhataya kubyonono kama yunaqqa thawbul abyad ngabwe ruyonjebwa ne rutukuzibwa olugoye olweru mina danas kubuchafu lwaki olugoye olweru okwawukanako ku ngoye endala obuchafu mu butono bwabwo n'obugi bwabwo bweyoleka mangu ku lwo kale nno ombeka sallallahu alaihi wasallama n'omusaze yenna asaba allah subhanahu wa ta'ala amuyonje enyonja ku byonono etamuleka ko kyonono kitono wadde kinene chetwaya gande muhadithi eno checho mbaka sallallahu alaihi wasallam chia sembyayo nagati allahumma ay allah ighsil khatayaya allah wangi nkusabunaze alghusl kwe kunaba ighsil ay allah naza khatayaya ebyonono byange bilmai ngobiyonja obinzi jako namazi jukira nti echa tutema hadithi eno nti ekiru chonna nga gali mazzi original ne gabeeranga gachuka buchusi ne gadda mu mbere endala eyo muzira yagati bilmai wa thalji ay allah nyonja nyonja no muzira lwaki omuzira olwensonga nti aslu athalj ensibuko iyo muzira tegwali muteguba muzira wabula asluhuma guva mu mazzi ne transforminga ne gudda mu kiyitibwa ice oba kiyite omuzira walbaradi n'obunyogovu akagamba ako athalji ombaka kyasaba allah an yaghsilahu min khatayahu bithalji echo kya mwana watu senga chaite chikirizibwa mazagu ngagali tegakirizibwa ate ombaka tiyandi badenga agasaba Allah aberenga muyonja nago so amazi aga nga esibuko yago bwechi wachifanagana mwana watu bobanga gofunye tegaina nsonga okubera anti weyonja nago kubuchafu bonna amazi ga agechikecho okusatu ma'u al'uyun walyanabi'i amazi agensuro amazi agensuro moteka boa holzi moteka waliwa amazi getusima obusizi obusimi abantu enaku zino basi benzizi ne bateka yo wansi tuziite tutya mota bateka ya bunakani abaina amasanyalaze wakulunawa nikatanka akera kumachana wataka amazi ne bakubwa okufa wansi ne kagenda mutanka ne kamala ne bamalanga ne basupplyinga awaka ne babiranga bali okay
amazzi agengeri ezifara ko bwezityo fetwa kulira ku mazzi ganzizi ne mu byalo gachi aliyo walillahi alhamdu wal minna wali amazzi agemidumu bateekateeka bulungi waliwo ne bateekayo omudumu mwana watu kati abeeka wempe abali bawangalide keeka wempa growers twala tugende waliwo oluzi bali baluyitanga lwenna bukalu awanga yabawanga jaunga tibalumanyi mwana watu ayo abamujja nnyo mukawempe naye enzizi ezemidumu ezifaanagana ku bwezityo nzizi nyingi ne wabera yezaffe ziri ezalinga za nkoma oluzi lubeerawo ne muteeka ke nkoma ogera n'ekidomola n'oteekamu mwana watu kuliko ne kitengejja ekidomola n'osena n'omala n'oyimukayo ku lukoma n'otambula newetika ekidomola n'otambula n'ogenda amazzi ago ag'engeri ezifaanako bwe gatyo ge gayitibwa ma'u al uyun waliyanabir Allah subhanahu wataala yagamba amazzi ago matuufu tegalina mutawaana gasange mu aya Allah subhanahu wataala gyeyatulaga mu suratu azzumar aya ya 21 Allah yagamba nti alam tara temulaba bannanga abasiraamu abanga abantu temulaba anna allaha anzala minasamaa'i maa'an Allah assa okuva mu ggulu amazzi fasalakahu yanabiu fil ard fasalakahu yanabiu fil ardi nayate mwana wattu ogeno kulaba ngoluvanyuma ngate gavayo ne gafurumira yate munsulo amazzi gano bugato nyo okuva mu ggulu ate takaligamira naye ate oluvanyuma era ettaka litandika mu ngeri ya nsulo ne gatandika okubeera nga gafubutuka mu ttaka. Ibn Abbas radiyallahu anhuma agamba ngavunula aya eyo yaganti laisa fil ardi ma'un illa nazala minas samaa mu ttaka omwo amazzi gonna agalimu ga Allah agassa kuva mu ggulu walakinna uruqan fil ardi tughayyiruhu naye emirandira n'ebijja ebintu ebiri mu ttaka mwana watu bye bigakyusa yensonga lwaki Allah subhanahu wataala agamba nti fasalakahu yanabiun fil ard faman sarrahu an yauda al milh adhiban falyusiduhu kale nno amazzi era agakomekereza agafubutuseeyo era nga tugasena mwana wattu ne tugenda ne tugakozesa neewunya nnaku zino bw'oba ngenzeeko mu kyalo eyo abantu abalina boreholes abalina boreholes n'enzizi amazzi enkuba bw'eba yatonye ekyongera okukakasa ekyo amazzi ago gakyukako waliyo enzizi ng'amazzi ago gakyukako kati ati kakati gano nga tegagenzeemu mukoka wabula ng'agava mu nsulo mwana wattu nga gakyuseeko lwaki gamala kuyingira mu ttaka okuva mu ggulu ate oluvannyuma ne gabeera nga gafulumyeyo so amazzi ago Allah subhanahu wataala gasigala nga mayonjo amazzi agookuna ma'ul bahar amazzi aga oceans n'ennyanja hadithi ya Abu Hurairah radiyallahu anhu mwetujja nti bw'obanga oli ku nnyanja ofunye amazzi g'ennyanja tobanga nabweralikirivu mu kubeera nti weeyonja nago bantu bagenda lwaleero mulembe mu bana abantu b'e Bulaaya waliyo baziyita boat cruise babeera okwo abantu ne bamalako olunaku lulamba bali ku mazzi bamalako waliyo waliye ya nupi ya wade Dubai. Okay. Kati omuntu agenda n'abeera ku nnyanja ogwo. Abaffe amazzi gane swala etuuse. Kati asobola okwakusensinga amazzi agali mu nnyanja. Abaffe amazzi agaasene afunise wuzu. Tunuulira Abu Hurairah radiyallahu anhu agamba nti sa'ala rajulun annabiya sallallahu alayhi wasallam ombaka olumunaku lumu yabuuzibwa omusajja faqal namugamba nti ya rasulallah owange ombaka wa Allah inna narkabu lbahara ya rasulallah owange ombaka wa Allah inna narkabu lbahara mazima ffe twebagala ennyanja inna narkabu lbahara naye olw'obutamanya nnamula y'amazzi ge bagenderako ulira ekibuuzo omusajja kyabuuza yagamba nti wanahmilu maana alqalilu min alma bagenda ku mazzi
Nerengera bafuna yo amazzi mu bidomola. Bafuna yo amazzi mu bidomola mu bichupa ne bagenda nago omulembe kuno gwe babuulizaako gegwa buli obwato bwaffe. Obwato bwaffe bwe bayita bukanu. Bw'abantu kubatambulira obwato butonotono olwayo tuli ku mulembe tebaali tebakimanyi nti gujja kutuuka omulembe nga mwana wattu abantu bali ku nnyanja naye nga gy'obeera bali ku kisaawe bali ku guntu gunene tegumanyiddwa bunene bwagwo kakati bo bwe babeera nga bagenda kati essola yandikusanga eyo nga tonnasomoka gy'okolota gy'olaga kati baafunangayo amazzi ne bagateeka mu bidomola ne bagateeka mu bicupa ne bagenda nago ne beebagala ennyanja anti wulira lwaki baasenanga kuli tebamanyi namula yaago kaati bwe baatuukanga eswala etuuse bamugamba nti fa intawadaana bihi amazzi gano ga tutute mu bidomola eswala bwetusanga ne tugafunisa wuzu engira basajja batu bali ku mazzi naye bagamba nti fa intawadaana bihi senga tufunira sawuzu amazzi gano getwatadde mu bidomola ate atushina enyota bwene yetuluma ate tunanywaki kyebava bamubuuza afa natawadau bimai lbahar ya rasulllah otuwa olukusa gano gasipeyaringe gabeere gakunywa getuvudde nako ku lukalu tufune sawuzu gano ag'ennyanja afanatawadau bimai lbahar yowuzu otukkiriza olw'ekizibu kyaffe gano tugaleke nga gakunywa tukwate ag'omu nnyanja ge tuba tufunisa wuzu wuzu eneeba ntuufu omubaka wa allah utiya jawamiu lkalim yaweebwa mwana wattu ng'ayogera ekigambo naye nga kibuna bingi bwe yali abaanukula yabagamba فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بغاتي هو الطهور ماؤه ممنيكيراجي هو الطهور ماؤه غنا مزيجه مليكو كو متامولira طهور مايونجو ماتكوفو ستيتمنت ييو يالي ايبا ماليرات تيواليو بويتافو باكوتوالا بوچوبا ناغو كنيا سنا بوسنيو كولوتيا سنا بوسنيو نيوي amazzi g'ennyanja tahurun mayonjo matukuvu ate ayagala okufuna wuzu funa wuzu tewali buzibu ate ayagala okukola otya amazzi ago tahurun mauhu n'abongerako ekyokubiri kye baali tebabuuzizza wabulanga era omulala alijja n'akibuuza nga tukyetaaga n'abagamba nti alhillu maitatuhu amazzi ago galina n'ekyokubiri nga kirungi muteekeddwa okkimanya yaga nti n'ekintu kyamu ekintu eky'omu mazzi bwe kisanga nga kyafudde muyo nga kyafudde halaali alhillu maitatuhu yensonga lwaki bwe bateekayo akatimba abalunnyanja bwe basikayo bwe bati ebyennyanja webabisikayo tulya buli tebyetaagako zakatan islamiya tyate tumale kukisala aa alhillu maitatuhu ebyomunyanja biri halaali ebyomunyanja biri halaali newunya ennyanja eyo erimu ebintu twagendangako eyo kuyanja ogwo guredisi nga tukyasoma naye nga abaana ab'omu asia bagenda ne bakka mu mazzi omu ne bajjayo ebintuntu nga biriŋanga makovukovu twalatuke naye babijja mu nnyanja munda naye ng'engeri gye beeriira okulyanga tebalina nsonga yonna bali nga n'okuwoomerwa bawoomerwa ebimu babijja mu shells ebimu babijja naye nga byakulya lwaki omubaka yaleeta hukumu ebibuna yaga nti alhillu maitatuhu kiri halaali ekyomu nnyanja kasita mukisanga nga kyafiiriddemu wano twalinga nga tusoma mu univasity eyo byatunyumiranga nnyo ng'ebibuuzo bijja nga kibuuzo ki sheekhe ogambye alhillu maitatuhu neggoonya naye wetumusanga nga yafiiriddemu naye tubaage tulye
ene gonya bwaba ya firida alhillu maitatu ne gonya bwabanga mwamusanze nga yafudde nga mumanyo mumuli yatawe nansonga mutware kunyanja mubage mulie abawali mwabamu mwana watu bali bogera ku gonya barete soka ne gonya oni obate yandiriridwa ne bakante ekisoka gonya samak gonya chintu ekiwangalira mu mazzi ekyokubiri ensonga gye mugamba nti teyaniriribwa mugamba nsonga ki agati gonya ali abantu abawalimu ne babaanukula bannaabwe ne bagati aa omuntu gwe balya omuntu gwe balya muyonjo omuntu si mukyafu kati gonya eba yalidde kikiyonjo kati omuntu muyonjo kati okulya omuntu tekukigisaako kubeera nti ya mumazzi bw'eba efudde abantu beriire era abo wewali era n'embeera ey'okusatu eya waliwo emisota nga gya ku mazzi waliyo emisota nga giwangalira kuki ku mazzi okwo era nga gibeera omwo gitambula gikka munda ne kungulu egibeerako abakimanyi okugirya bwe bakusanga mwana wattu beeriira buli mmere yaabwe eri halaali ebbanga libamala nga basobola okwekuuma ku kukosebwa ku ssummu oba ku kubutwa bw'emisota egyo so era ennaku zino omuntu abeera ku social media n'olabanga baleeseyo akatale nga bali emisota bali mu katale bakola batya beetemera kiro temera ayo esatu awo munnange gwe beera mubeezi mwabo beera mubeezi mwabo abatamanyi kubanga we wandibaganidde mu la darara wala dirara kubeera nti jijakubaleetera obulabe nibubugati fe tujiridde ebbanga naye tetulina bulabe bwe twali tufunye tumanyi butya bwe badiiringa nabwo almuhimu ekintu kyonna eky'omu nnyanja bwe kiba kifiiriddemu mwana wattu mbaka sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti kiri halaal ekintu eky'omu nnyanja waliwo ne hadithi endala eyongera okulambika ekyo ombaka sallallahu alaihi wasallama kye yagamba nti uhillat lana almaitatani ebifu bibiri allah subhanahu wataala yabitufuuliranga ffe abasiraamu biri halaali yagamba nti assamaku byebintu byonna eby'omu nnyanja edda nga nkyali mulenzi muto nga bw'ogamba ekyennyanja nga ntegeeramu fish only fish naye bw'ogenda ate mu lulimi oluwarabu samak kyekintu kyonna ekiwangaalira mu mazzi hukumu eyo yeyingiramu envubu yeyingiramu ebyonna kafankunaali bw'osanga envubu nga yafiiridde mu mazzi mukulula bukuluzi ne muteeka ku nnyanja ku lubalama ne musala ne mubeera nga mweriira waliwo awo ekika ekyebintu nga babiyita albarru maai biwangaalirako ku lukalu ne biwangaalira ate ne muki ne mu mazzi biwangalira ku lukalu ne biwangalira ne ku mazzi ebyo bibeera ne hukumu bbiri birina ennamula bbiri okusinziira we kuba kifiiridde bwe kifiira mu mazzi kibeera n'ennamula yaki ya mu mazzi envubu bw'efiira mu mazzi tusala busazi ntukola tutya ne tulya ate bw'ebeera ng'eri ku lukalu ebeera mulwanga nte ey'oku lukalu buba okugirya muteekwa kubeera nga mwagisaze busazi mwagisaze busazi naye webeera nga efiiridde mu nnyanja eba teyina mutawaana naye ekituleeseza hadithi eno kyekika ky'amazzi ag'okuna mwana wattu mbaka gambye sallallahu alaihi wasallama amazzi ga lakes naki ne oceans omubaka agambye nti huwa tahuru mauhu omuntu ayoze engoye omuntu anaabe omuntu abantu munnanga bawangaalira ku mazzi ago gye bagenda obasanga basitudde ebidomola byabwe ne bagenda basena ne baleeta ewaka ne bafumbisa kyayi ne bakola batya ne beenywera ate obasanga nga ku lwomukaaga oba ku nnaku zaabwe obasanga ku mayinja awo ku lubalama na nga bali mu kwoza ge boozesa ate funa wuzu kunaaba obasanga era ge batutokola kutya ge batutte okunaabisa bw'obanga gwe embeera togiriimu mwana wattu toyinza kumanya naye abantu beetaaga okumanya hukumu eno omubaka sallallahu alaihi wasallama gye yatuwa mu busiraamu ti amazzi ago mayonjo abantu bakkirizibwa okubeera nti bagukozesa embeera yonna amazzi ag'okutaano geega maau zamzam amazzi ga zamzam abantu abagenzeeko e Makka waliyo amazzi ga zamzam
agogobuli omwaga manyiti mwana watu mayonjo na ye Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu agati anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ombaka wa Allah okusasane mine bejibere kuye da'a bisajilin da'a bisajilin wa ma'ana sajilin adh-dhanub akarobo dalwun dalwun na ma uzamzam amazi aga zamzam amazi ga agokuna ga badega lakes and oceans then amazi agokutano mazi ga zamzam ombaka sallallahu alaihi wasallam ali ibn abi talib atugamati yatumia amazi ga akarobo min ma zamzam mwana watu nga kalimu mazi ga zamzamu fashariba minhu ombaka sallallahu alaihi wasallam nanywa kugo kitegeza tiganywebwa watawadhaa tiyakuma kwecho nokugafunisa uzu na gafunisa uzu fi'lan osango omuntu nga nakuzino mu Makka muharam na dale ye Makka batekamu mawadhi batekamu abantu obafunira uzu kubera kutap walilahi alhamdu wal minna nga zilimu amazzi gana agabulijjo agapige muita pure water naye omuntu asobola okubeera nga either mwe zamzamu ali wali senga senye yakachupa ke naye agala okubeera nga akafunisa akafunisa wuzu abapo omuntu ono kyabakoze kiba kituufu ye ombaka sallallahu alaihi wasallam yatumya akalobo nga kalimu amazzi ga zamzam nanywako teyakoma kukonywako nokufunako wuzu nafuna wuzu omuntu aweza okati ufunisa zamzamu wuzu Fursa usamza muusu mwana watu omwana ona bwekibe erange eno waffe olwokuba emigaso emirala eja zamzamu tuba tuina mingi ogalekawo olwokubeera nti emigaso emirala kirala nobeera ugati nga bwe tulina agasobola okufuna uzu amalala ganago aga zamzamu katwejjanja benago katubeere nga tukola tutya nga gabeere gakunywa nebifaanako bwe bityo gabeere gakufunamu mukisa nam kubanga zamzamu mbaka ya mwogira kebintu bina ya gama titoamu tuumun mere woma mere e woma umutu ye nabu abanga alina zamzamu neenywera nga amunywetero wa kugoba anjala subhanallah awanga alanga taina anjala chovula abanti mama wa ismaila na ismail ejo che Allah che yabawa nga che chokulira che chokunywa ma mbaka sallallahu alaihi wasallam ya gamba ma uzamzam amaziga zamzam taamu tuumun mere ewoma echo kubiri ma un mubarak maziga mukisa omuntu boga kozesa gali mubarak gali mu gali blessed amazago ga mukisa echo kusatu washifa usukumin zago ate dagala lya bulwadde necho kuna ombaka yagama sallallahu alaihi wasallam wa zamzam lima shuribarahu era omuntu atebwa munywera ku kigendererwa nonyo zamzam ngo ine kigendererwa kyoyagala Allah akuwe akumalire Allah subhanahu wa ta'ala akikumalira ebigambo ebyo oja kubita mbisanga mu kitabo kibaita kitabul manasik echa Abdul Muhsin al-Abbadi mu kitabo kye kitwa echa manasiku al-hajj bwe yali ayogeranga akubiriza abantu okubeeranga basi bakuzamzamu ne batwalako olw'obulungi bwa zamzam alimu ebintu ebyo bina kale nno ebyo lwebita kugaana n'ogamba nti zamzam tebamufunisa uzu zamzam ombaka sallallahu alaihi wasallama yatulaga nti omuntu akkirizibwa okumufunisa ewuzu badde nsaba mukkirize simanyi Sheikh Abu Bakari badde nsaba mukkirize mupeda kikezo mpaka kuwe mu kitundu tosoka tumaliko ebikabi amazzi gano ma ra'ayukum barakallahu fikum hadith eyo akhrajahu al-imamu Abdullah nga jijja kutatawe mu kitabo kitibwa Zawaidu al-Imamu Zawaidu al-Musnad ne Sheikh Nasiruddin al-Albani mu Irwa'ul Ghalil ne mutamamul minna oja kusanga nga hadith eyo ya jireta ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu omteko gwomukaga
babuyita almau alajinu almau alajinu amazi agayitibwa alajinu ge mazi almutaghayyiru bi tuli almukthi amazi nga gatekebwa mu kifo ne gamala wekiseera ogasanga nga gakyuseeko mu kkala yaago gentera okulabako gatera okujja olwa greenish gatera okujjamu olwa kiragalalagala simanye lwaki amazzi gatera nnyo bwe galwawo gatera okugendako mu kkala eyo eya green nam amazzi ago agaterebwa mu kifo ne galwawo ne katuuka okubeera nga gakyuse kkala yaago olw'okumala ekiseera awo we gaateekebwa abaffe gaba gavudde mu buyonjo gaba kyakyakkirizibwa okukozesebwa au oba saago au bimukhalatati twahirin la yumkinu sawnuhu anhu oba nga gakyuse kkala amazzi agakyuse kkala olw'okubanga gatabuddwamu geetabuseemu ekintu ekitasobola kubeera nga okikuuma kugo nekitagenda bugo twala ekyokulabirako oluzzi we luli waliwo omuti kati omuti guno nga waraki shajara biva waggulu nebijja bigwa muki mu luzzi nowesanga nga mwana wattu oluzzi lukyusizza awi daqiq oba gayinza okugendamu obuwunga amazzi gagenzemu obuwunga kala yaago ebifaanagana bwe bityo oba ojja kusanga nga bwe tuba tunaaza omufu omulundi ogusembayo tuleeta kalifuuwa ne tuteeka mu mazzi ate nga ono tuli mu kumunaaza abaffe amazzi gano gaba gasigadde mayonjo amazzi gano ag'emigga kati abawanga bamanyi omugga mayanja mwabe bugerere waliwo amazzi ge bayita sezibwa gava mu bitoogo naye ogenda okugasanga nga galina olusolo olw'olutoogotoogo olusolo olw'olutoogotoogo mazzi naye galinamu just that smell abaffe amazzi gano omuntu ekyo nno kyantuseeko akaseera katono nnyo nagenze okuziika eyo mukyala wa muganda waffe Rashid awangaalira eyo wammwe naye tuka okufuna wuzu nga wetuyita we wali amazzi ago agasezibwa naye ogenda ogase nogawunya nga gawunya akawoowo ako ak'ebiteego saagala luyita lusu kawoowo abaffe amazzi ago galamulwa gatya mu busiraamu wakadhalika ma yataghayyaru fi aniyati l udum amazzi agamu gateekebwa ennaku zinebe tebikyalabika waliyo ebyombo nga bya maliba bwe bagateekamu amazzi mwana wattu amazzi ago gasobola okukyuka ne gakyuka olusu lwago olw'eddiba mwe gateekebwa yufa an dhalika kulli wala yakhuruju bihi almaa an itilaaqihi amazzi wadde gagenzeemu ebyo byonna mwana wattu tegava ku mbeera yaago ya butukuvu wa aidan ma taghayyara bilmiski sekaga ti n'amazzi agakyuse olw'okuteekamwa kalifuwa ayitibwa miski warahwu n'amufaanagana min dawaabi lbahar ate oyinza okusanga nga okuwunya kw'amazzi kwakyuse olw'ebisolo ebibeera muko amazzi ag'ennyanja gatera okuwunya olw'ennyanja nyanja twabwire omanyi bwekiwunya ekyennyanja bwekiwunya osanga amazzi agamu nga gawunya embeera eyo ey'olw'ennyanja abaffe amazzi ago kaakati gaba mayonjo liannahu la yumkinu taharuzu minu jukira ntosobola kwawula byennyanja kumaki ku mazzi mwana wattu amazzi ago wayadhallu kadhalika dhalik tahuran amazzi ago gonna getwogeddeko mayonjo madama ismu lma ebbanga limala nga erinnya ly'amazzi likyagatwala ng'abantu bakyalamula nti ago maki nti ago mazzi kale nno naleeta hadithi ya umu atiya ombaka sallallahu alaihi wasallama yayingira gye wali muwala we omu ng'afudde ne babeeranga bamunaaza naye yabagamba nti mumunaaze
hina tuufi yati ibunatuhu omkuba walabwe kwa yafa buweba selabide yari rukaya ombaka na wakati igisilna haa thalathan au khamsa au aktharu mumunaze minundi esatu obe etano obo kusinga huu okusinzi ila kulabati ayon atukude na ganti inraaitunna buwemuwa mula bienga mchietaze muso walo kuteka mubima inu wa sidirin sidirin biba bikola na yomba kwa sallallahu alayhi wa sallama bitire ukuleo kubamu kawowo na ganti kwema mwetaze kuteka muwe bikola bia sidiri mutekemu netu kilangono tumunaza kubira ngatumu yonja so okute ebintu ebyo tebichusa kujja kumazi kuberanga nabagati wajalna fi alakhirati kafura tiyakuma kwecho echebikola nechivao nakati atomu rudi ogusemba yo gomukutere muddala kalifuwa kafura mutekemu kalifuwa era bwe batyo ne bakola okusinzira ku oda yo mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam omchara wa nabiyyi aitwa Ummu Hani, Imam Hani, an Ummu Hani, agati anna Nabiya sallallahu alayhi wa sallam, umchala iti wa Ummu Hani, agati Nabi sallallahu alayhi wa sallam, igtasala wa maimuna min ina'in wahid, fi qasu'atin fiha atharul ajin. Umbaka sallallahu alayhi wa sallam, yanabane mchala we, aiti wa maimuna, mchombo chimu, neenga chirimu, mwana watu ngachirimu obuhufu bwe ngano haditha ne bwe bitu ebyenja ulo mubyo ekisoka edda nga okunabira mu kasa jite bafu kasa abasomera ko kubirali nga tulina akaze manju wano mubinyira twasenanga mu bafu ninga edda abantu nga bakalubiri wanyute ebafu bajifunira mu wuzu Bafu wajifunida muuzu. Uuzu ya yebe fana ganetia. Bafu wajifunida muuzu. Wabula, engeri yo kujifunida muuzu yeye unyisa. Ntio soka kubobo okwata muboti okusena muamazi. Ombaka chiyatu igiriza. Kusoka ojira boti. Nosoko nabe ngale minundi yesatu. Olunota aniko kuwela nga tagutari fumine ha. Okuwela ngosena. Neyo soka kunaba angalozo. Wamabali emirundi yesatu. Kalo kunabira mchombo ekifala kubwechitio techina mtawana. Haditha ni mwechikabe chokubili. Chokubila anti ombaka yanabanga ni mchara we. Ja ombaka yanabanga ni mchara we maimuna. Nasalullaha alafu wa alafia. Bagara bafube ebyo byasengu kila wa mufe. Banobana abira mubafu. Na ye mwana watu. Ombaka nechitibu wache anaba ni mchara we. Yagtarifani jamii aburiyomu nga sena muri bwe banaba kana rajulu na habib yali msajja alino kuagala amanyo kubuda kutamchala we ne subhanallah fe tuli mudusi tulina bibese libino nabyo bigenze kati biva kumulembe ne yoshango omuntu nge banga le tuwanga de nga tanaba nga kona mchala we Wanji. Akulu barakallahu fiku. Abantu wana abira mungu na abiro. Nawe kubira mwe chifana nyi. Echina abiro chombako sallallahu alayhi wa sallam. Eche mirembejo. Chari chifana gana chitia. Nenga subhanallah. Anaba ne mchara wu. Netu mwuri ebina abirevya fe. Ebyenkana wofisi yange ebyenkana kana rooms zaffe tusulamu osange kinabiro chomu nga kinene cheewunyisa kirimu showers kirimu na subhanallah ngo mwami no muchala tebana abanga kubombi newe unyo kwagala kwa fe newe kufana gana naba kone muchala wo Bino mbaka sallallahu alayhi wa sallam. Yariyai nabi atu igiriza. Echirale chiri muhadithi enu. Kwekuwela anti akatasa muyanabira. Mwana watu. Ngakali kalimu. Obufu wengano. Subhanallah. Shari enu yewu njisengiri. Allah jiajiteka teka. Kubanga chari chisobo kira dalaburuji.
maimuno kusoko kunaza ebenseri najijamu obufu bwengano nasoka teka mu amazzi ne banaba niyo olwo kubanti abantu bajja kucheta agamaso je tulaga subhanallah ombaka sallallahu alaihi wasallam yakikola ne kiberawo bwekityo omuntu aberenga bwatuka mu mbeera eyo mwana watu takalubirizibwa kuberanga anaba. قال الإمام ابن حزم مجتبه جيتوا المحلة كمسألة جيتش كمي أنامو مسافو يقامت وكل ما إن ياريتا ناكا جيتسولو كويراتي كويامبكو كمتيكو بنو غطوغي ناكو يقامت وكل ما إن أمزغنا خالطه شيء طاهر نجيشاغا جنزيمو نجيتا بيكا مغو مانا واتو تشيونجو مباحون amazago mwana watu ngechageta kibisemu ngachiri mubaha fadhahara fihi launuhu ne mweyo leka mumazago ekara yeche chigeta bisemu kara yeche chigeta bisemu warihuhu oba okunya kweche chigeta bisemu ngechenyanja twagambye tchiunya china kawo kacho wakomuhu oba testi yacho ngana yebyo byonna bya kintu kiyonjo illa annahu lam yazal anhu ismal ma nene gasikaranga gachayiti bwamazzi falwadu bihi jaizun omuntu okugafunisa wuzu ne bwakuba kuganaaba mwana watu kikkirizibwa walgusulu bihi lil janabati n'okuganaaba minal janaba mwana watu jaizun era okwo kwonna kweyonja kyonna kikkirizibwa obujulizi ne besembesa obujulizi obuvudde waggulu n'ekigambo Allah subhanahu wataala kyeyagamba mu suratu nisa ne mu suratu lmaida nagati falam tajidu maa nekitegeeza nti gano gakyali mazzi gakyuse mu kuwunya kwago kala yaago naye ate n'ekigakyusizza mwana wattu kiyonjo katekiina nsonga. Nafunye ekigambo wano omusiraamu yayogedde ekigambo wano mukitabo wakitabo kyo kibayita tamamu lminna fifihi الكتاب والسنة echa Adil ibn Yusuf bwe yali ayogera kwekyo yayogedde bulungi yagamba ati amazzaago wa ajmau ibn al-Munthir yagamba ati wa ajmau era beegatta abawali mu b'obusiraamu ala anna alwudu nti omuntu okufuna wuzu bilma'il ajin kumazzaga gawangalide mu kifo ne gakyuka empunya yaago bilma'il ajin min ghairi najasa ngekikakyusizza si bukyafu halati fihi tibukyafu we bagagenzeemu jaza mwana wattu wuzu eyamazzaago eri jaizun ghaira anna ibn isirin okujako muwali mwomu yekka yayitibwa ibn sirin waqala ibn qudama n'omuwali mwayitibwa ibn qudama mukitabo ekiyitibwa almughni yagati wa qawlu aljamhur ekigambo kyabamanyi abasinga okubeera abangi era kyekiri awula era kyekikulembezebwa kukyonoomu ibn sirina ibn qudama yagati wa idha kana tugeze kuba ye yagaziwa mwate mugu nietera okubeera engaze ennyo yagati wa idha kana ala udhwi tugaze nti kiro kyekifo ekinaabibwa kyogenda okufuna wuzu naye nekisangibwako ekintu nga twahirun nekisangibwako ekintu nga kiyonjo ngaki kazafarani nga akawowo akayitibwa zafarani walajin ne engano fatagayara bihi lma amazzi bwogenza okufuna omukono gwo ogenda okulaba nga gakyusizza kala wakta gusulihi mu kiseera ng'ogunaaza
lam yamna'u husula taharati bihi. La ilaha illallah. Lam yamna'u. Tetukugama ti haa. Soko na abe kwa buhunga. Bwebu na kugwa ako. Amazigadu. Bwebu na kugwa ako. Oguogunave. Munaba. Ene gufuro mutukuvu. Nedda. Haa. Oba dauna. Musajja mkumi wa chapati. Akanda chapati. Kakati esawa yesu wale tuusi. Ayagala kufaku akina sare magharibi. Amazigari na wo. Litemu litapiri. Afuna uzu omkono guliko muunga. Anave munabi. Wadenga. Amazigari nukana abisa kumikono. Geta visemu obuunga anga anava. Negachuka kwa kutukula abama zo kutukula tainasonga. Aha. Aha. Ochitegete. Waluere mbele ndana. Sega ganti wa ala hadha. Kumbere yula wigitasa la biswabuni. La wigitasa la biswabuni. Sengomu tuwa genzo kunaba. Tugeza genze kunaba haibu. Oba genze kunaba janaba. Arafi senga anaba ne sabuni. Thumma araka almaa. Oruvanyuma na iwa amazi. Ala jasadihi kumubiri kwe. Ngomubiri kwa iwa kuwa alaihi swabuni. Ombiri kuliko sabuni. Wanahawihi. Nebifana gana sabuni inga shampo. Mchala agenzo kunaba mumfiriza. Yetu kuza kuhaidhu. Oba kunifasi. Oba kujanaba. Enviri. Tasula zinaba na mazima kama. Yetaga mshampo. Abafe. Batande shampo mutwewe. Yetu kuza. Na iwaka amazi. Abafe. Amazi geta visene. Ne shampo. Abafe wa amalo kunaba. Abatu kudena amazaga geta visene shampo. Simanyo labi usibuwe tulina. Wana hauhu. Nebi kufana gana. Falgusulu sahih. Falgusul sahih. Okunaba kuwa mtu oyo. Mwana watu kubela kutufu. Eraba atu kude. Eraba tainasonga. Seka chafakati wakatakadama atharu Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wakati. Iza ghasala aljunubu. Omutu ye nai na janaba bwana abara asahu. Omutu wewe bilhazmi. Bilhazmi. Alhazmi. Chechindu chite nga sabuni. Abdullah ibn Masudi agamati ajiza ahu. Okunaba kwe kuwela kutufu. Era teguina mutawana. So. Waluwe bintu. Ngabigwa mumazi. Nebiga chusa. Kala yago. Na yebanga ni kamara. Ngagasigati kaiti wa mazi. Ngebyaga gudemu bichusiza kala eitha oba okunya kwa mazi oba okuomerera kwago mwana watu ebanga lebimalanga ebintu ebyo biyonjo sibichafu amazago wetukuze gena maso nokweyonja tegaina mutawana erawo wotegerera kiri oboda chetuogerako titewali obwetavu. Bwa kumala kuoza rugoye mumazi. Oluwa kumaka geze musabuni. Bwa kumala kuoza rugoye. No mana mbwati wetaga ya mazi agaka domora. Ago kutuwa haliso rugoye. Tatuina buwetabu wago. Orugoye ruba ruatu kude da. Orugoye ruba ruatu kude da. Tufundikile barakallahu fikum. No muteko ndoza gwe gusembayo. Gwego musanvu tsigwe gusemba yokujiriye mteke ebiri ogwo musanvu ogwo munana obudde bwinzo obutasubosa kubera atujimalayo ge mazzi agagenzemu enagisi obuchafu amazzi ageta bisemu obuchafu gabera ddi amayonjo era gabera ddi amatukuvu amazzi ageta bisemu obuchafu
amazzi agetabisemu obukyafu ge mazzi ag'omuteeko ogw'omusanvu alma'u alladhi khalatathu najasa amazzi agetabisemu obukyafu ono yayogera n'agati walam yataghayyaru ta'amuhu gegendereze amazzi agekyolese agetabisemu obukyafu negatakyusa obukyafu buno nebutakyusa ta'amuhu testi yago au launuhu negatakyusa kara y'amazzi au rihuhu era negatakyusa kuwunya kw'amazzi ebitende bisatu mwana wattu amazzi ago gaba mayonjo amazzi ago gaba mayonjo wadde gwalabyega gaguddemu obukyafu naye ke butasobodde kukyusa kimu ku bitendo by'amazzi gano ebisatu bwe gaba golina gabeere waliwo amalala oba tewaliwo malala bw'olonda okwetukuza naago musallamu tewaliwo nsonga obujulizi buvaawo ku ekyo hadithi ya abi saidi alkhudri radiallahu anhu agamba tiqala rasulullah agamba ti samitu rasulallah nzenze nyini newulirira omubaka wa allah okusasa n'emirembe gibeere ku ye wahuwa yaqulu ng'agamba sallallahu alaihi wasallama nti innahu bamugamba nti wange omubaka wa allah yustasqa laka min biiri budaa bagenda ku luzzi baluyita biiru budaa ne bakuleetereyo amazzi ag'okunya ag'okunywa yustasqa wa idhi stasqa musa liqaumi yustasqa laka ya rasulallah nga bakuleetera amazzi ag'okunywa min biiri budaa naye amazzi bagajja ku luzzi oluyitibwa olwa budaa naye ya rasulallah wahiya biirun oluzzi runo yulqa fiiha luhumu lkilab oluzzi olwo balusuulamu ennyama y'embwa ezaafudde ya rasulallah oluzzi balusuulamu ennyama y'embwa ezaafudde kimu walmahayidu waliyo n'abakyala batalina nsonyi basuulamu ne paadi ya rasulallah ebintu bye byepaadingisa mu luzzi olwo ya rasulallah balusuulamu babisuula omwo ate gwe gye bakunonera amazzi ag'okunywa olabanga mahayidu bukyafu bibeerako omusaayi ne twala tugende ddala ddala ennyama y'embwa eyafudde bukyafu yayongerako ekigambo ekika nti wa udhari annaasi n'ebikyafu by'abantu ya rasulallah oluzzi nga balukasukamu ebintu ebikyafu faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam omubaka wa allah okusaasa n'emirembe gibeere ku ye kyava respondinga n'ayanukula omusiraamu ono n'agamba atya yagamba nti innalmaa tahurun amazzi g'oluzzi olwo amazzi g'oyogeraku wadde gatsuulibwamu ebyo byonna amazzi ago mayonjo amazzi g'oluzzi olwo mwana wattu gasigala mayonjo la yunajjisuhu shay'un nkukakasa munange gwe yemulugunya amazzi ago tegatiina kigafuula najisi onaku lwenaku nga bbiri emabega waliwo ekitundu kye nagenzeemu mukwano gwange awangaliramu twali tugenzeko ku nnimiro ye naye yandaze oluzzi naye nga tuseeka oluzzi luno olulaba oluzzi luno nga nze eraba amazzi kungulu nawadde nkutta ekiso nanga nti kuba wano nayinza okuba nga waliwo bulooka lwe luzzi lwayo nasanze ku mabbali mwana wattu waliwo tishati nga ku mazzi kungulu kuno kuliko ebyovu ekitegeeza bava kulwolezaamu nanga nti seeka oluzzi luno twalusima kuva wansi ne tuluzimba tunaaba kuno twoza kuno tunywa kuno kati biiru budaa
Kino zizu kizoru zoruo. Biru budwa. Baruka suka mwevi itu. Ombaka sallallahu alayhi wa sallam. Mwana watu na agamati. Oruzi amazi. Mwana watu tekaina mtawana. Luachi. Orwe songa tebiga suri buamu. Tebiachusa. Chintu chona. Mchitabu chino ya mausua. Al-fiqhiyya al-muyassara kupeye yekumi na umunana waluwe chigambu cha al-imamu zuhuri al-imamu zuhuri ya gamati la ba'asa bilma la ba'asa bilma kusinzi la kubujuri zobo nobu lala tewari watabu kumazigo na ma alamu yugayiruhu tuumun ebanga likimalange chigudemu mbuchafu techichusi za testi yacho techichusi za testi ya mazago awurihu oba okuchusa mwana watu orusurwa okunya kwago awulawunon obanga okuchusa kala yago amazi wakagenda mu obuchafu neyo obuchafu obone butachusa kimu ku bitendo byage ebisatu amazago baganda bagere banyinaze bwe kabanga gulina ngagoronzo kufunisa wuzu mwana watu yuzuyo teina mtawana no kunaba ku tekuina mtawana kino chanzi jukiza embere emu abantu ababera ku beaches ene wafu waliyo nabugabo beach waliyo twala tuge bwe bidyeje sema kuli ni abantu namanyako ti abantu babera mu mazomu ne bafuka ochimanyacho babera mazabu kushowa azoku ne baberanga ali muri munda naye na afuka tichimuganda kufuka comfortable taina mtawana ate bwe bamala ne bawuga bamala ne bawuga amazikana kakati akufana kati bwe kati gakenze munna kiseyo musulo abafa to mu preswaretu kata asene ayi mabeli atake dafune wuzu omusulo guno ogugeze mu mazi guno tegane chikako tegachute guchi usiza si testi ya mazi si kala ya mazi si chi walilahi lahamdu wal minna amazi kana goku kumbala mazi nyanja gati loku chuka kala yago ngagati nkudua abantu negachuka omusenyo ogwo ojagara banga kachuse gafunye kala yeyoruchi eyorusenyu olokuba abantu babadde bagatambulya bagola batya lawu mweye chuse naye chuse rwachi echuse rwo omusenyu guno ate omusenyu sichi sibuchavu omusenyu ogwo mwana watu tekuina mtawana naye ogwe gwa badogo awaguru ate wansi mwana watu tulabyewo obuchafu naye ni bwono bukasukamu amazi ebanga ligamalanga tikachusi za bitendo kimu kubisatu mwana watu amazi agasigalanga mayonjo insha Allah Allah bwana banga tatuse wali amazi ga gewunyisa getujja emiteke ebiri je tujjo kusembyayo insha Allah wanabanga tatuse HT wa Allah na tulekere obusobozi naye emiteke ejo mukaga musanvu mukirize olunako lwalero jetuba tukomako bi idhinillah tabaraka wa taala bobo ofunye omuteko gonnako ejo nga ogenda kusala toina mtawana kubiranga wetukuza najo wala ilmu inda Allah mukirize tukomekao tetufuneyo tulabeko abantu kikibagamba Amin ya Rabbi. Subhanallah.
Walilahi alhamd. Fi'lan. Adinu yusir, adinu yusir, ngojimani. Adinu yusir, ngojimani. Dini yewa nyo, ngavu, ngavu, kumotuwa jimani, nasaru dhala aniyo, alimana. Walilahi alhamd. Echo kubiri nembisingo kutubonya abonya. Olaba nafa abo walimu. Ebintu ebyo byatusomosebwa tuli bato nga tebijja mu life ya fenga. Tulaba batawanya butawanya. Niyo olwaleero ogera n'obisoma ng'olwedde mwoli nga byennyini nyini mwoli. Kati biba byanguwa nnyo okwangu okudda mu bwongo obwo n'okubitegeera. Kati kyabbeeyi nnyo okubeera nti omuntu ayiga. Nasalullaha an yuallimana. Wa alaykum assalam wa barakatuh. Amin. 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 Abishir, abishir. Sima ita tuhu. Deta echimu. Alwitri ahla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abşir, abşir. Akulu barakallahu fikum.
ebintu byetulya byangeri ebisoro waliwo ebisoro byebayita ebisoro ebya omumazzi ebyo byebiyitibwa asamak byebigwa mu ttuluba erya asamak ne wabeerawo ebisoro nga barri era biri babiyita maai ate bino babiyita barri ebyokulukalu nga al an'am ebyo mbuzi nte ngamiya biyitibwa an'am ndiga ne wabeerawo ebyengeri eyegwa wakati waabyo bebiyitibwa barrumaai nga biwangaalira ze muyitani amphibians aha ebiwangaalira ku mazzi nga bibeerayo ate ne ku lukalu nga bibeerayo embuzi n'ente bigwamu ebyo ebiwangaalira ku lukalu hukumu yaabyo yanjawulo eyeyebyo eteekwa bisalibwa busalibwa zakatan islamiya era bwe kiba tekisalibwa tetukirya bwe kiba tekisaliddwa tetukirya wabula ebisa ebiteekeddwa omubaka byaga nti alhe yali ayogera ku mazzi ag'ennyanja kwe kugamba nti huwa tahuru matukuvu mauhu hu dhamiru eno esembayo kola bakwe bayita kahau dhamiru eyo edda ku mazzi aga nti amazzi g'ennyanja eyo mayonjo matukuvu era alhillu kiri halaali mayitatu ekifudde ekyamuyo ekintu kyemu nyanja ekisangibwa nga kyamuyo nga kyafiiridde muyo mwana wattu tetunoonyereza wabula tulya buli amma embuzi n'ente tebiri mu mayitatuhu tebiri mu ebyo ebiwangaalira mu nyanja okugenda biyingire mu hukumu eyo omubaka sallallahu alaihi wasallam gye yaleeta wallahu alam byo biina ennamula yaabyo ndala ati omuntu asira ntaliibwa wallahu alam zamzam baganda bange ebintu biri bibiri ekisooka zamzam mazzi ekyo kkiriza waddenga galina ekyenjawulo nti maun sharifu mazzi gaki mazzi galina ekitiibwa allah galina ekitiibwa kyago olwebyo byegakola gatya bye gafaanagana naye abuka asalukum sual nange njagala okubuuza omuntu tulabye nti amazzi gano maun mubarak ga mukisa ate omuntu bwagakozesa ekintu allah subhanahu wataala akimuwa kakati njagala kuganaaba njagala kuganaaba oyagalanga naabirewa mukwaya nga naabirewa naabire mu ddiiro baganda bange gano mazzi ekigererwa kyaffe kukola kutya kwetukuza nago tegalina mutawaana ode bulu kiringanga era amazzi agakuweka nti sheekhe rukuya omuntu agenda kwejjanjaba sibe guli agenda kunaaba rukuya bwolwokuba bamusomeddemuki bamusomeddemu kulu kati namunaabira atya mukinaabiro eri tebakulaane kiringanga bwolaba sualu y'omuntu ebintu bino tebifaanagana olinganga ayagala okututemyako omutwe gw'omuntu alina kulaani eyakwata kulaani muki mu mutwe kulaani yenyininyini tetugitwala muki tetugitwala mu toyireti kakati bwe tunaaba tugenda mu toyireti abalina kulaani mu mutwe bakole batya esimu ezimu abantu baziteeka muki memories zirimuki zirimu Quran kati omuntu agiteeka wabweru kwegaa tetugaana zamzam mazzi galina ekitiibwa kyago olwebyo byegakola naye
Umutu nga agenda gakozesa kimweta agisizo gakozesa mchinabiru. Taina wala wagena gakozesa. Kati akoliki. Lani yushada ahadu na hatha dini ila agalabahu. Leka kweka rubiza dini eja koletia, eja kule merera, eja kukube chukuo. Gano gasigara wadenga. Gaina chitiwe chifara kubwe jito gasigara machi. Gasikara mazi omuntu wabage na ganaba na gafunisa wuzu eraja gakozeseza wotukola tutya wotunabira tetuja kunabira mudiro tuja kusigalanga tunabira wa tuja kusigalanga tunabira tunabira mchinabiro wallahu aalam la aarifu bidhalika ba'sa okubira nti omuntu agenda kunabo bakufuna wuzu nga agenda kozesa zamzam mwara watu kumunabira wonna waba munabiride wala ilmu inda Allah Omuntu okulembeza okufuna wuzu. Okulembeza okusembyayo okufuna wuzu mukhalafatu sunna. Mukhalafatu sunna. Omuntu nga anaba janaba. Omuntu okusembyayo wuzu yekulembera okunaba. Hakadha allamana Rasulullah. Bwati omubaka wa Allah. Okusasana emirembe gibere kuye. Bwati bweyatuyigiriza. Bannange okunaba kuno ibada. Engeri gye tunaabamu. Engeri ya kusinza Allah. Wala ibadatu tawqifiyya. No kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Tekubela kwa ndaba ya fe. Nse ndaba kwekula bwenti. Kwekula bwenti. Sinaba kumtawana. Aha. Bulicho nabu olaba angechi. Tunga bachisa ibada. Enkola yacho. Bachita tawqifiyya. Tawqifiyya. Yembele tayingira muku laba kuku kwa mtu. Wabula. Ebera ya kugoberera bugoberezi nga omubaka bwakirambise waliye ebintu nga bijja kutawanya mathalan tulaye chokulabira bugati kuno okugamba nti ateswala erimu tashahudi biri wakati emu ya wakati atered Tashahudi biri. Wachi simu kadedeta raka azangezo na nyaru mune zimaliriza. Nentura lutura lumunga luwamu. Olabo otiecho. Wachi na tuko recho. Olite. Omeka sallallahu alayhi wa sallam. Boyari ya agenda okuva mbulamu. Abasajja bamubuuza ne bamugamba nti ya Rasulallah hadithi ya Irbad ibn Sariya yakati ka annaha maw'izatun muwaddi. Fa awsina. Mbaka tuwe bako na choto sibirira tusigale na cho. Yabagamba sallallahu alaihi wasallam ti wa alaykum bi sunnati. Abange musigalenga mwekutte bintu nabikoze ntia. Omuntu yenna ayagala okutuusa ibada ze. Maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah yazikkiriza. Goberera omubaka bwe yatulambikira. Inna nabiyyana omubaka waffe sallallahu alaihi wa sallama yatuteekerateekera sunan al-huda. Enkola eri ku bulungamu. Senga tujivako, tuja kome kerezanga, tubweze. Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu, yeo gire chigamu nga chifunda, na inga atachinene. Ya gama ti laukana dinu birra'i. Laukana dinu birra'i. Senga, enkola ye dini eno omuntu yaringa, ajisibula kuyenga bwalaba. Ya gati lakana almasuhu, ala alhufain, kwani wadoku siga, ku bugato witi wa hufu asfalahu twali badenga tusiga wansene kigere kirinya ne subhanallah biye unyisa nga mwana watu watalinya ombaka uyagamba utu watusiga ekigamba kisimwa kubere kinene olabo okunaba kutuogerako bannange ittabi'u wala tabtadi'u nyala kuba kubiriza abali kufora mwenu mu class eno abange Tugoberere bugoberezi nkora ya dini ombaka sallallahu alaihi wasallam engeri yejirambikamu olunaku rumu twogera kwetukuza
Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira, yafuna janaba. Yari tanajinaba. Amazi, tainamazi. Na weranga tambula kumu madino, marina kalimi roke. Nebasinkana n'omubaka sallallahu alaihi wasallam namulengerereri niyo wakubate yali ku mutukuvu nga alina akalimi n'akemanyi yaweta teyalinda kusinkana n'omubaka sallallahu alaihi wasallam yaweta omubaka ngani yangalabye kwa Abu Hurayra obata badde ye obaki nenga awesa agenze niyo wakuba yali abuliddwa amazzi uja kuchitu kwa kumaseyo. Che ya genda, che ya kula Abu Huraira. Ya gama tinengenda fatamaragtu fi sa'idin. Kama yatamaragu daba. Ya genda nagati ya mazi sigafunye. Katieno kula kwetu kuzanetaka. Na agenda neyevurungula. Neyevurungula mutaka. Kama yatamaragu daba. Nga mwona bensoro mweyevurungula. Walaba kentenga. Obe mbuzinge naba. Yevurungula bwetu yevurungula Abu Huraira kanengera nekola bwentyo lwacho obwongo bwe bumulaga nti yabaddali nakuna abamazi yenna kati bwe kubera ngatakozesa amazi kagera kozesa ttaka era omubiri gwonate kwa kukola atya guvurunga guvurunga muttaka bwe yajja namunyumiza ako mbaka gato wange niyange yakulabye kulaga ti ye naye nabadde siri ku buyonjo nabadde ninakalibiro naye ngeze nenekola ko wekoze kotia ngenze nenevurungula mutaka kati ndi safi ndi taratibu ombaka nabugati Abu Huraira kyabadde chikumalira kyade chikumalira okubera ngo osiga mu kifo mu mufesiyo ne kubibatu haka the deal kati muteka teka yoku naba akhil karim akhil fatir muganda wange ombaka sallallahu alaihi wasallam yatuyikiriza butyabo tunaba naye naba yatuyigirizo huzu ye kulembera okunaba nekukola kutya nekujja oluvanyuma nga teyerabidde era wajja kubaayo ekisonga eyo nga teyerabidde ate bwe mba mbadde naba nekwatako ku bwerere eno we siwaguli kati eno olaba ogenda okwekwata ate huzu wagikoze otya wakifunyedda abaffe tebigenze kutaataganya tebitaataganya na onaba kaono nabo tyango bweleto bukozota tobukuteko naba go kasito wafunye buzuyo mwana wato wona bwo kute kubwelerebwo techina mtawana okunaba kokuchali kuchi kuchali kutofu dirwofu na uzo oluva nyuma lwokunaba oteko kuberanga yakulembedde nomaliza mkunaba uko ntera nyo kuogera ekigambo kino nebagati abange edini yenu fe Allah agezo tuleta munsi nga nyangu nga nyangu tubera kutapu mwabali ebulaya mubera kutapu mubera kutapu na kushawa chiche chikalubiriza okusoka okubera nti ofuna wuzu fattakullaha mastata'tu kino ddala wakubatu kinako busobozi ddala abantu nga batawananga na butasa na bafu nabo tunula obukalubirivu omuli sena yewe yire seno na besaidi eno seno na besaidi eno wana abira ko mu bafu temwanga aliranga ko mbyalo ngoku nabo tekuba kwangu nayo omuntu nakalubirirwa okuyimirira mu dushi oba okwata kanaka nike bukuba bubera okukutse no jiroti no nabo omutwe no jiroti no nabo saidi ya dyo no jiroti no nabo saidi ya kono omuntu no gati okalubirirwa dalam butufu nganda bantu eddini Allah yajitugondeza ma rayuko simanyi mwaba mulaba mutya era nze nkalubirwa lenga ti Allah atusasire oyinza okubanga ovuga emmotoka ogenda Masaka dale swala netuuka ngemmotoka yiyo akhil karim abantu bali mu takisi bali mu basi bakati ya laita mbera na mmotoka nandi imiridde nensala nenga gu Allah gwajiwadde weyongerayo kuki weyongerayo weyongeze mu mmotoka yiyo etali agenda kuvunana wama jaala alaikum fi dini min haraj nge dini ya fi Allah te kufate ya jigonze zanyo bakana ba e dini ya yo mungeri ya ujietu gonde didemu mukirize tujikore nga tugoberero omubaka sallallahu alaihi wasallam mukirize tugoberere
omubaka ono Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubange engeri gye yayigirizaamu beyayigiriza tubisobola sikiraba mubuzi ddi omuntu lwafuna ewuzi oluvannyuma lw'okubeera nti yafunye ewuzi ng'atandika okunaaba n'anaaba ate neyeetagisa okuddamu okufuna wuzu mu ngeri eki emu bw'abadde amaliriza okunaaba oba bw'abadde anaaba ate naava mu ssusu kubanga zekyo tira okukisanga mu bantu abadde amaze okufuna wuzu anaaba naye neyeesanga ng'ataalina bususu obukola butya obumu iritatinga n'abufulumya bufulumye ogende mu maaso n'okunaaba omalirize bw'omaliriza okola otya olw'okuba wavuddemu ekyonoona wuzu olw'okola otya olwo n'ofuna wuzu oba wabadde wamaze okufuna wuzu kati ng'onaaba n'okyoyisa omukka awo nno ku mbeera eyo wafunye embeera ekukakasaako okufuna ki okufuna wuzu ama okubeera nti onaaba newe okwata ku kabina newe okwata ku bwereere ekyo tekiina mutawaana kubanga ashariul hakim yatugamba kunaaba mubiri gwonna era wama kana rabbuka nasiya allah tiyai tiyeerabidde nti tulina obwereere ate akulembeza wuzu omubiri gwaffe allah subhanahu wataala nomubaka sallallahu alaihi wasallam agumanyi teyo there is no way gyosobola kunaaba nga tukutte ku bwereerebwo kyovulaba nti hadithi ya busur muhammad bun busur egibwamu omusajja yakwata ku bwereerebwe mu mbeera waliwo omuntu gwe yagamba yamugamba nti innama huwa bitu'atu minka ekyo kitundu ku ggwe olinanga akutte ku mukono gwo kyovulaba nti jamuun baina omuntu wakwata omusajja yakwata ku bwereerebwe omubaka namuga ti tawadda funa wuzu omwana akwata ku bwereerebwe n'amugamba nti kitundu ku mubiri gwo bw'okwata ku mukono ofuna wuzu nti aa n'ekyo bwe kifaanagana abawalimu bataggulwa wakati w'ebintu ebyo bibiri ne bagamba nti ono bw'aba ng'akutte ku bwereerebwe bishahawa mbeera yakubuzanyisazanyisa mu mbeera ya bwagazi bwe bumutubye oyo ye wuzu yeekola etya eyonooneka n'abeera ng'ateekeddwa okubeera ng'afuna wuzu ama ono abukutteko olwa naaba aba akutte ku kyonoono ku kitundu ku mubiri gwe bw'okwala ku kifuba onaaba kadhalika n'obwereere bwoba obukutteko ng'onaaba laisa fi dhalika baasi tekiina mutawaana kuba tosobola kunaaba nga tubukutteeko so embeera efaanagana bw'etyo omuntu togwana kukulembeza wuzu togaana kusembyayo wuzu nedda kyoyogerako ashariul hakim amateeka nga naye allah n'omubaka sallallahu alaihi wasallam baali bakimanyi bulungi naye omubaka yateekateeka nga wuzu yeekulembera then oluvannyuma n'onaaba omutwe gwo n'onaaba saidi eyaddyo n'olyoka onaaba saidi eyakkono era ojja kukisanga ng'ate abamu akola bwato nga tayina kimuvuddeku ensonga yonna emutuuseeko n'abeera ng'afuna wuzu awalan ateera wa akhiran afuna wuzu ku ntandikwa eryesooka n'anaaba nga talina nsonga yonna ateera n'omusanga nga azeemu n'afuna ki n'afuna wuzu ku nkomerero hadhi zino zonna akhta shaia mwana wattu zonna nsobi njatiikirivu naye nkugamba ti omuntu yenna wandibadde ogoberera omubaka sallallahu alaihi wasallam kubanga ekyo kyatukubiriza ate n'obusobozi obukikola tubulina ate mu bugonvu mu bwangu obw'ekika ekya waggulu نسأل الله العفو والعافية والله أعلم نعم أسأل أين المتابعة لرسول الله؟ أين المتابعة لرسول الله؟ قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. نزمني كمني أنت مو بقول زوا عبادك ويرهم إن توفوا المتابعة. مولم وكبير أمبقى صلى الله عليه وسلم أهكذا علم رسول الله باتوا يكرز أمبقى صلى الله عليه وسلم وكناب وما دليل القائل ما دليل القائل
daliru yayo gereru kubanga mumutaba a sheikh mumutaba abaganda banga bawali mko muri kufora mwenu mumutaba atulina alwaqt tulinamu alkayfiyya tulinamu alqadar echigero tulinamu byonano humiruha wa hali yutasawwaru dhalik erecho chifurume mu muntu mithli agama anti ataallam sunnata rasulillah na hal hadha yaliqu bi ejinunze kyesingo kwenyumiririzamu kusoma bigambo bya mubaka sallallahu alaihi wasallam sunnatu rasulillah wa ahadithu kyesingo kwenyumiririzamu aqra sunan rasulillah fi kayfiyat alibadat wa uhmiluha nzira katta yo ngamba abantu ti akastoba ina ni ya khalas tikina mtawana webbi kam mubu la la Njagala tukoberere chintu chimu barakallahu fiko. Aba wali muwogena mu kitaba kita sifatu salatu nabi kigambe muhtasaru sifatu salatu nabi kisinga kuberere chati kidivu. Waliwe bigambo byaba wali mu bana Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa ne Imam Shafi'i. Ebigambo ebyo byonna muri mwe bigambo bitegeze ekintu eki timamina illa wa yu'khadhu min qawlihi aw yurad teri omuntu yenna okujja konga ebigambo byebiri wakati wechimuku bibiri eizo okutwalibwa oba okudizibwayo omuntu qa'ina man kana kaberenga afana ganatya ne bayawulamu omuntu wa illa sahiba hadha alqabr okujja ko nanyine kabuli eyo nga naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebigambo by'abantu abasigadde byonna a'ziruna ebigambo by'abantu bonna abasigadde tubitwala ebbanga libimalanga bitukaganye n'ebigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam naye bwe byawukana ekigambo ky'omuntu yenna kabeere muwali mu ng'ali ku leve efaanagana etya bwe tukinoonyako obujulizi okuva ku mubaka sallallahu alaihi wasallam nekibeeranga tetukifunyeeko bujulizi ne bwabeeranga munene atya gye tuli ekigambo kye tukireka awo ekigambo kye tukireka awo so baganda bange ebigambo byoyinza okusanga ku mbeera eyo bisobola okubeera ebingi naye muganda wange nze nga Umar Siddiq mutaba'atu sunna awulaali okugoberera ennambika yomubaka sallallahu alaihi wasallama munkola yebintu ebikolebwa nga ibada nkitwalanga kinene era kyenkubiriza omuntu yenna wallahu a'lam. Abange mukirize barakallahu fikum Sheikh Faisal ne banno mukirize program tujja jimaliriza kutadoba tuli kutadoba eno tuli Uganda kati gamanyo okutuva ako kati gagenze naye mukirize ka status gazza ibibuzo bitono tufundikirenga tuli kutadoba insha Allah simanyo ba mchatuulira wa fikum barak. Wa alaykum assalam wa barakatuh. Before I ask my question, please,
afwad munsajiwe munsajiwe oluusi oluwalabu munsajiwe barakallahu abantu bonna munsajiwe oluwalabu lwabika lususeemu naye okay. Just. Just a shower. It's okay, no problem. Eh, kuno kunaba. It's your wish. Oyagala kwejja ko bugumu. Oyagala refreshing your body. Oyagala anything. It's okay, no problem. It's the other things that you have to do with fast before you shower. No. Kumbera eyo wuzu before you shower. Chikunga ori kujanaba. Oba ngori ku haidho oba ku nifas. Alright, thank you, Sheikh. You're welcome. Barakallahu fik. Tegaina mutawana chaga tadde mu kiri tahir chaga tadde mu kiri tahir taina mutawana wallahu aala wa fiikum baraka Ekibuuzo ekyo ennaku zino kitambula nnyo ali kimaze ebbanga nga kitambula wabula njagala kubagamba ekigambo kimu nti abantu sibatebenkevu kukyo kubanga okugamba nti toddamu uzu genda bugenzi mu maaso ekibuuzo kiri kimu abaffe hal wudu tatajaza abaffe uzu ebere y'ekitundu nti omuntu alinako wuzu ekitundu omuntu abali wa diti alina wuzu olwo lwabalibwa nti aliki tyalina wuzu kitegeeza nti omuntu yenna okubeera nti alina wuzu ng'amaze gikola atya kati bwavaamu ekijonoona olutumuga nti wuzu yeekoze eki efudde kati atalina wuzu ainako ekitundu akyafuna mumukono abalibwa nti ainako ekitundu kya wuzu kyekyo kyenyini kyembagamba nti ekibuuzo kitawaanyizaawo oyayogamba nti bwe kibanga ennamba kigyonoona kitegeeza nti n'ekitundu kigikola kitya kigyonoona nga bakugamba nti wuzu wagibeerako ekitundu era waliyo n'abantu era statement eyo mbadde njagala gireeta nakati njagala kujjuza wuzu kitegeeza wuzu ebeerako ekitundu akulu wala ilmu inda llah ebintu bibiri byokka bijja kutumala abawalimu n'abampuliriza ekigambo ekisooka aliyu bun abi talibi radiallahu anhu yagamba nti haddithu nnaasa bima yalamun abantu mubabuulire ebintu byebakola batya byebategeera aturiduuna an yukadhibu llaha wa rasula mwagala munayubuulira abantu ebintu ebitayingira mu bwongo bwabwe bijja mwagala balimbise allah n'omubaka we mujja kuleetera abantu okulimbisa allah naki n'omubaka we ekyo nokiteeka wali kigambo kya aliyu bun abi talibi radiallahu anhu omubaka gwe yatugamba nti wa sunnati lkhulafai rashidin n'enkola y'abanziriramu bigere abaana aliyu bun abi talibi ali omukubo
kale atenga yomu kubantu Allah subhanahu wa ta'ala ya woku kumanya mudini ye kubaba mubuza konti wangi mukada wa nabbi waliwe chintu mbaka chia kwea ulira na chomu knowledge na chisomesa guwe fenave langa tia chisomesa na waga matineda tewali biyo nabi ya wasomesa langa biya asomesa na ye waliwo kumanya Allah gwa wakugulira wu omuti ina gwa bako zata gwa baya gade kale chigamu cha Ali ibn Abi Talib yetu cha bei chinene nyo bobango betuwa tuogira na batu tugeze kwa kuogira nga tute dembongo wafe entegira ya we bete gira ku bifana gana bitia chigamu chokubi chiecho mbaka sallallahu alayhi wa sallam chiegati daa ma yuribuk daa ma yurib ma yuribuk chitu nga omtima kwa owuli dati tegutebe nke deko cho chikolechi chireke ila mala yuribuk korecho nga bwawo chikozo mtima kukusigala guchi nga teguli muka kunkuna katikumbira jituogirako abantu che eche bategera wa infasarta wa takallamta wa sharahta nabono yogera nonyonyola nokolotia omuntu obutebe nke vubwo omuntu kwekubira nga bwaba afunye ekizusi nga ali mufuna wuzwa na afunye omukka ekimutebenkeza omutima gwe okubira nga talina kubusa busa mukyakoze kwekubira nti addamu buto na afuna ki na afuna uzu ekigambo ekyo kyaliwo nga Sheikh Abdul Karim akyali mulamu naye onakule bakibubuuza naye yagati abange kino temuddayo kibuuza mukikomyawo Allah amsasire amsasire Allah subhanahu wa ta'ala kale kitawanya abantu naye mukirize kufora muono tubagamba abantu nti akisinga okutebenkera ko mtima gwo omuntu kwe kubera nti uzo akoza atya uzo azemu na ajifuna buto atenga changu wala ilmu inda Allah barakallahu fikum. Gamazene gakumawo amazene gakumawo barakallahu fi kale ebibuze bibiri mubirete kale tubafuna ababiri tembagalira yo mubate Laila Laila Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum wa fikum barakallah. Ekibuzo kyange kibuuza nti waliwo ensolo ezimanyiddwa nti sindongoofu ng'embwa n'empisi nga nali nkuliddeko nga baga nti ekimu ku byo bwe buwunya ne musepiki bwe bambisi ekiwunyemu bagisuule oba embwa yekiwunyemu bakyoze emirundi musanvu kati nakyo tukimanyi ku butuufu bwakyo naye mwebuuzika ku mazzi ng'ebisolo bino bwe biba binywedde mu mazzi amazzi gano gabagatwalibwagatya ekyokubiri kyayali tukwata ku byennyanja naye seeka abaddaatinzizeemu kuba nga batugambye nti ebintu ebifiira mu nnyanja ng'ati muntu mwebibeera ebyo bweba tubigyeyo tubirya buli naye nabadde mbuuza ku byannyanja byennyini ekibyo tebifiira mu mazzi babamala okubigyeyo ne bifiira ku lukalu ekyo kyo kiramulwa kitya nassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kibuzo cha mchana kibuzo kirungi nyo na yenda katulawe insha Allah Sheikh wa chimenya menya mizinda. Kamrete haja mukitende na yangu zidara insha Allah zetu kwenye ya list tuma beya. Na haja mukenya amiche sofi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya Rabbi. Mbe mbuze kibuzo seka chopo kunyonyola ko naye ninga atakimakide bulungi kuba kosemeza yo kagambi seka ya kamba ala msasi ya iki ekibuzo ekyokulekerawo kukibuuza naye bwe yali atusome tolumo era omubuzo omuna kibuuza ya kamba uti kyebe kuweddeko ngaate batulakiina kukibanayo oba batwekirinoyitaali kamutaali. Yeah.
Barakallahu fikum. Ekigambo ekyo mwanyi nazi kyagamba jya tifarida. Je yamburanga akati buzu yange akulu barakallahu fikum akulu barakallahu fikum ekigambo ekyawuzi asembyeyo bwali butamanya tewaliwo wuzi gyosobola kukuvaako n'obeera ng'ogiwanise ku mulabba oba n'obeera ng'ogiteresezza mbu n'okomawo ati n'ogijjawo wagiteresezza oba wagitadde wagiwummuza n'oddamu n'ogyambala tekiriiyo wabula esola ziwasaliranga mu mbeera eyo olw'okuba walinga tomanyi mwana wattu Allah subhanahu wataala afa llahu anka Allah subhanahu wa ta'ala akulekere era tajja kuvunana kubanga wali tomanyi wallahu a'lam barakallahu fikum naye toddala ekikola uzu tebajiwummuza tebajiyambulula tebajiuteresa tebaji uzu eitho ujirina oba tekutojirina kyekimu kubiyite waliyo kyakusatu wallahu a'lam ekigambo ekyokubiri uzu omuntu abeerako naye ekitundu nedda ekituufu kiri nti tewaliwo wuzu ya kitundu teyangena kugijjuza tolina gyojjuza wabula bakadde baffe ekigambo ekyo baakikozesanga ku muntu atagenze kuddayo kukusitangi wuzu etaliko kusitangi gye baayitanga ey'okujjuza naye nga kigambo kifu teriyo wuzu ya kitundu fima alamu wallahu alamu wuzu eitho ogirina oba togirina eitha olina wuzu oba togirina tewaliwo kya wakati awo nti njirinako ekitundu kyova olaba ti mwana wattu yefatuwa eri abo wali byebagamba nti kaakati kyotanafuna ate ki kyonoonese kitya kyotanafuna tomunabalibwa mubalina wuzu kitegeeza n'okwonooneka tennakola etya tennaba kwonooneka embeera eyo nyangu nnyo ku muntu owa bulijjo akyali mu myaka emito ekyali mu myaka emito n'emyaka emivubuka nga pata zikyali nywevu osobola okubeera nga kijja lwa lumu ofuna wuzu n'ofuna embeera ekola kadot naye mwana wattu abantu wetukula bwebakulamu pata zita kati weesanganga okufuluma kw'omukka kwa buki kutera okuddiŋŋana ng'omuntu afuna wuzu afaanagana bw'atyo munnange singa onoomugamba nti buli lwagira bw'atyo addemu akola atya afune wuzu addemu gyetandikira munnange tajja kuva mu wuzu ensi obukulu bulimu ebigambo bingi ekigambo ekituufu kiri lwakuba tukigamba abantu nga wolaba nti kati abantu abali kuno bangi tubawa just kuba kiri si kinene tiaddeyo emabega akola atya afuna wuzu twonoonyaamu ituminanu kalbihi tunoonyaamu kutebenkera kwaki kwa mutima gwe aleme kubeera nga abeera ku shaka n'obwongo buno nga butawaana naye nga ku muntu afaanagana nga nze n'omulala
Towa uguzu yayo nonese ebanga liyo maranga tonajifuna. So wogena mumaso no kufuna uzu. La no maliliza pumaliliza. La arabi dhalika baasen. Na ye chini tuchireta orukubanga. Chite abantu. Chivareka bako zibatia. Chivareka batibikede. Wallahu a'alam. Chikame chisemba yo. Chinecha embwa nembizi. Echo. Mwana watu chiri mumarusu. Chiri mumarusu. Babwe ya jakuja mumaso ya amarusu gara mulu agatia mtu joku tukira mumarusu gembizi ne kumarusu gembwa mbadenke wala wano kuchitabu kitabu tohara mchino utamamu lmina ya semba yoku nama mukaga suurul kalbi wal khinzir amarusu gembwa ne mbizi senga ziba zinywede mchintu ate mwana watu tuliringa tutiana go era gara mulu agatia aja kukiriza mwanyina fe ndiye chotu ja kuchileta mu Sunday nge mu biri insha Allah ndoza mujja chija kujira mu insha Allah barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wallahu a'lam. Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi. الحمد لله. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله الله بسيمي الله بسيمي أبا ماريري أبا وبرونجي يا ربي منكو سنكون كمريرو فناتو يجريزي أكماني أكغسا أتغسي نبي أتو يجريزا أتوانجرو أكماني نوكو تغيرا أتوتيكي مبادوبي أبا رونغوسا أترونغامي إريو كورو برونجي نوكو رونغوسا أتغابيري أكورا كورولوي nebigambo byaffe abifule nga binonyamu kusimibwa kwe ya Rabbi. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwangaze nga tuli basilamu, atutenga tuli basilamu, atusinkanya abalongo ofa abatukulembera. Mwegayira Allah subhanahu wa ta'ala fenatu sonywe ensobi ezitusobako, atuteke mbaddu basasira, atusasire. Fenatu ino obwetaavu, mwegayira Allah subhanahu wa ta'ala kuli omukuffe amumalire obwetaavu bwe obw'okunsi ne ku nkomerero. Tulina abaana n'abakyala n'abaami, saba Allah subhanahu wa ta'ala aturongoseze abakyala baffe, aturongoseze abaami baffe, aturongoseze zadde lyaffe, atufuule ekyokulabirako ekirungi eri abaddu be abakkiriza. Wabarakallahu fikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حبيبي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم. الحمد لله. الحمد لله. اللهم استعان. اللهم استعان. آمين آمين. آمين آمين. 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 آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. وعليكم السلام. بارك الله فيك. أحبك الله، أحبك الله، أحبك الله الذي أحببتني فيه. آمين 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 يا رب. آمين. سبع الله توني يا رب. آمين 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 آمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.